abali ku BTV, abali ku Dream TV, abali ku Impact Radio. Yonaje musinzira kutuuliriza mwasuze mutya era musibye mutya. Yonaje muli twebaza Katonda atuwadde kirabo ekyobulamu. Mbakulisa mwenna okuvuta mu wiki tuyiseemu yonna ebaddemu bingi. Naye era nga tukkiriza waliwo ababadde bali mu celebration. Naye ate abalina basinkanye embeera yonna ey'obuyinike, ey'obulumi, tubateeka mu ssaala, twegatta ku ssaala y'okumakya, naffe okugamba nti Katonda abakola ebirungi, abasibe emitima era abawe amaanyi n'obusobozi okugolokoka okweyongerayo mu lugendo. Kubanga bingi ebikyali mu maaso, waliwo enjogera egamba nti ebirungi biri mu maaso. Waliwo omuyimbi Omunigeria yagamba nti my tomorrow will be better than my today. Ekyo kikulu okubeera ng'omuntu akimanyi mu bulamu. Yes. Nga tugenda mu bibadde mu wiiki n'ebirala bitugenda okwogerako. Ennaku zino omutume yalina kayita akanyumiro kali okajjukira akamakuba agedda. Yeah, makuba agedda. Kati amakuba agedda nze ngalowoleza ku wano. Yaddenga tubadde tugenda mu bintu birala naye omanyi abantu bano aba Pawulo omutume alina ekigambo kye yayogera, yagendanga n'agamba nti kino Mukama yayogera. Yes. Ebyo n'abimala. Ate waliwo kye yagambanga nti kino Pawulo nze njogera. Mbakuutira. Nga nze naye ate nazikako akantu ng'akagamba nti yadde Pawulo nze njogera naye ate nina omwoyo wa Katonda ng'ategeeza nti n'ebyendowooza nti nze mbawa amagezi era si nze. Biriko okulungamizibwa. Era biriko okulungamizibwa. Ekyo kikulu. Yageragaraga nti bino Mukama yabagamba. Naye ate n'abeera n'ebibye. Naye najjukira nti naye nange bye mpulira nga nze njogera. Mpulira nga ate era ebitali byange. Ng'aga nti naye era yadde nze mbawa amagezi kati mpulira nga nze ngabawa. Naye era nina omwoyo wa Katonda. Nyinza okulowooza nti nze njogera. Naye era nga omwoyo alina kyakola ki kyayogera. Kaakati waliwo ebintu ebimu byobanga bikuyiseemu nga birowoozo. Naye ate n'ogamba nti naye owaayo. Bwe tuba tulina omwoyo wa Katonda kiyinza okuba nga si kirowoozo just nga Katonda alina kyayagala okwogera. Kati nze mbadde ndi mu ssaala wano nga tusaba essaala eno gye mbadde njogerera Katonda akyusa obulamu bw'abantu njogera ku kufuga. Ninzijukira ekintu era nkyogeredde mu okiwulidde ekya Kayini. Yes, Kayini. Kati ekirowoozo ne kinzijira wona weyanjulidde nga nze nnemeddeyo nga ngamba nti ebibi bino kibayita sin. Ekibi kibeera waawo naye mabega waakyo wabaayo omwoyo omulala oguleeta. Era Bayibuli egamba mu Yokaana ebbaluwa 38 eza tusome olunyiriri tusome n'olulala lumu oluvannyuma tugende ku bintu byotuleetedde. Tusome enyiriri bbiitu zigatta. Oli ku bbaluwa ya Yokaana? Ebbaluwa ya Yokaana esula ey'okusatu. Esula ey'okusatu. Olunyiriri lw'omunaana. 1 John chapter 3 verse 8. Producer card kwa ndi tukateko na luli lwe chinzigide wa necha Kayini. Necha Kayini, yes. Ye olori yesula nya. Baruwa yokana. Soka. Esatu. Akati uko kwa tuwa tuteka iyo lubelebele ye nya. Lubelebele nya uli nyo yetu joku nonya ne story ya Kayini. Tutusa understand baruwa ya yokana. Uochi ojituse. Oina Bible. Ne Genesis. Sula nya katutandike sabe producer wetolina iyo baruwa Yokaana sula 3 ya 8 ogenzeyo kuyiyo enzi kuyange producer alabika producer akyatereza machine ye kati ugenze mu ya luzungu zeno nye ya luganda ngenze mu ya luzungu mbe ya kanso mwasoma ngenze mu ya luzungu ngati nze kanonye y'Oluganda satu eyaba babafana nga nze abaasu mu Luganda. Okay, otuseewo dda. He that committeth sin is of the devil. Ayonoona wa setaani. Akutegeeza nti buli muntu yenna gw'olaba ayonoonye ekyo takikola bukozi nga ye
wabula alina kyagondedde kuba kugonda submission wali kubanga ekibi kiriko master kiriko mukama wacho n'obutuukirivu buliko mukama wawo akola ekibi agambye wa setani kubanga abeera agondedde mukama w'ekibi he that commits a sin is of the devil. Mm-hmm. For the devil sinneth from the beginning. Ah, iyo kuva ku lubereberye ebibibi awugiramu. Yayo nono kuva ku lubereberye. For this purpose, the Son of God was manifested. Olwensonga eyo Yesu kye kyamuleeta. That he might destroy the works of the devil. Okazikirize oba amalewo ebikole by'omulabe Satani. Kakati omuntu ona akole ekibi. Wabeerawo. Ekintu ekimu omwoyo omu ogwoyo ogukiri emabega n'alaba n'ategeera n'okutegeera nti kino kibi oluusi n'oluusi nga ne konsekwensi zaakyo ng'azitegeera bulungi ng'azitegeera si luusi abeera ategeera abamu ebinavaamu abamu ebinavaamu Sunday school yokka gye twayitangamu abamu ebinavaamu baba tebabita ebirabiri kubanga nze ntunulira omuntu nayeteekateeka n'avuga emmotoka n'ateekamu ekyambe n'ateekamu kalifoomu nga ebintu byennyini byakutta akimanyi bigenda kutta muntu n'avuga mayiro abiri babega we aba alina masita babega we alina masita gwaweereza era olunyiriri luli kye luva lubeera olukulu ennyo olulwa olwa luka 2:23 luka 2:23 kati nalugatteko katulugatteko kati tufunyeyo olwokusatu Luka 22:23 iyo twatuseewo dda luli balikuleetedde balumpadde kusikuli Satan entered Judas olulabye son named Iscariot then who was numbered among the 12 Satani namuyingira. Bible ga then Satan enter. Teyamulimu. Kakati okuvaawo bakwenyiririzi dakola be. Teyamulimu. Teyamulimu. Eranga Yuda atudde ne Yesu. Bwe yali atudde ne Yesu. Diamond teyamulimu. Era banyumya. Bali ku lujjulo lwerumu bakoza mu kibya kyekimu. Batambula bonna. Era Yesu agati naye omukumwe akoza naage mu kibya. Njakulya. Tekwaliko linnya nti yali atekwa kuba Yuda. Era singa Setaani yayingira awo muba mu Peetero oba mu ani. Ye yandibadde akikola. Ye yandibadde akikola. Gwe yandiyambadde yenna. Ye yandiyambadde yenna. So anybody among them was a candidate. Kukumi na ababiri. Everyone was a potential candidate. Aha. Prospect. Prospective. Traitor. Traitor. Arimu lugendo. Bulimi arimu lugendo. Yesu tia kama anti Yuda. Wali wo. Kuzana na yemu chibi. Anagula uruji. Bona yali ya kuzana vuhu. Kati ekimukola ekiddira Yuda ebikola biri byeyakola byonna kati Yuda yavaawo ng'alina omwoyo guli ogumuwambye kati kubanga yalina obuzeebwe kasita yagamba then yali teyininga omuze Satani kasaya muyingiramu okuvaawo Bayibuli ganti n'asituka busitusi n'afuluma n'agenda abanoonya n'abagamba nze mumpaaki omusajja mubawe ne bamugamba ebitundu bya ffeeza 3 kati gw'oyinza okulowooza nti Yuda olw'okuba yalinamu akaze kali akakwagala sente akukwata sente sikyo kali kaaliyo kaaliyo naye kano kalala naye kino kirala waliwo ekimwambadde era w'otegeerera nti sikaali kali ke kano nti Yuda yabamala omuwa ebitundu bya ffeeza 3 n'abakwasa Yesu mission nebange ekoze eki ngewedde kiri nekikola ki nekimuvaako kivuga nti kiwedde sikyakwetaaga nakoma omusensezize n'agamba gunsinze
Nadda yuna kwa tebi tundubi ya feza asatu kwa vyoroza ndi yali ya biyangala nyo. Nabizayo. Nabizayo. Nebone babizira. Nebone babizira. Kubanga tebagala senti. Babade bagala oli. Na hichi ntu chino. Chambali lo umuntu. Kati echo chitegeza nti omuntu ye nabu uwira ye mbele fana nabu etio. Kufuga. Oyinzo mutachi wangu la kategera. Nti wali uo moyo mwalalo guli ya mawega ugu kupika. Kati wali wagu subola. Uli njilumaliza lugamba. Nti akole lugamba nti akole chivuani. Wasetani. Bible di neye malize ganti. Neye, however. Yesu narabisiwa. Na ye. Azikirize kati chitegeza tibu uchiulile chitu echo kachiri mawega uu. Wuchiba nga waluwe cha kuambale. Aha. Nga mazimabiyoko na nao tobitegira. Aha. Waliwe ya labi isiwa kubizi kiliza. Kakati nonziziza ayo mungu. Sima tayo. Mwamako. Isule yokutano. Umusaje yeyamba luwe chindu. Sisi yakuna? Echa. Yeyamba luwe na gena mararu. Hii. Sula yakuna. Hii. Yagena cha muambala. Yakuta. Tutani kila mu yakuna nge Yesu agenda mu yakuna. Aha. Tu ingira mu yokutano nga atuka. Basi mburi na mu yakuna. Yes, yes. Nibali ingiri na mu yokutano nge tandika. Bible yega manti ichamu ambala nava. Nava. Mubantu. Mubantu. Asua muntana. Abantu nibageza ako kumusiba. Bible yega manti niba musiba masamba. Niba musiba munjegere. Ne wataba muntu wa amanyi. Ainzo kora chi. Okumuso vora. Kubanga chimu ambadi. Yeno bamaliriza wagamba. Ojuki nanti yeya gamba nti tulirijoni. Tulirijoni. Region. Ekitegeeza mujiri abalumi abasirikale abali wakati we 13 na kakaga kati diamond zizo kubanga zali zole mu 15 nga zamuyingira zamuyingira kati commander mulimu alagirira kati zamu ali possessed kibaita possessed ekigambo ekitufu kyecho okijeyo ekigambo ekitufu kati ali possessed. Omanye mizimu jino jiri aggressive, jiri nayate jiri possessive. Jifuga. Jifuga. Kakati yao oyo, bwolaba ng'omuntu afaana bwatyo, nga yeta naba kujukira kuko wololi ya labi sibu kujizikiriza. Yeta akakuyamba. Iyo zijukize ekyabaddewo gulo, abaana babadde bali mu bagenda mu bya mikolo gya kwalula balongo, ne banywa omwenge, ne batamira, ne bavuga emmotoka. Kurugudura mworo le Masaka. Neba fuge moto kange tambo lida mubanga. Neba lida bajisobola. Bajisobola. Nga waluwe chiba pikamu. Linyo mwuriro. Na gulinya. Tambo la uli anga mkontro. Ali mkontro. Ne inga chala bange chiri mkontro. Mwoto kebuka luku. Ebu kala ganti ati mwge nchucha agenda. Najia sange moto kenda langana yetu wala mwenge. Bano bata mide. Ate. Atubatu wala waluwe ni moroka egenda okutamiza abalala. Nizambalagana. Oluo mwenge. Mulio neguaka. Ababade moto kendero nane bazikirina. Ababade mwenene babadu siza mduwali longa bali bubi. Na hika tu ugendo okutani kukubuliriza. Obube njebo nubu singo obu unji. Mbabega wabu, of course tuja gama tibu nane ye, echimu, olaba mti mbele bera wo, nti irango mwalabi buwadilo mtu na muwamba, nalabanga, motoka, alimu spidi chukumu wabidi nenga, buatunuli ya kukaguni kari ya gama tibu, baju kwa ya chukumu chinana. Iye, ngalaba ichabanja. Chukumi mchinana. Katatinzi ni mchukumu wabidi. Nchabu za yumeka, nkaga. Kaga zona. Nkaga zona. Kati gulaba nti eyo, ayinzo kumanga simo, tali ko dogo, oba chichi, na ina gulaba alimabiga. Nga waluwe chimupika. Munga dogo, aba mbalu. Mbalu ya gamba. Mbalu yani? Neda program yali ku CBS. Nida. Ntani so kuza ya katambi. Mwaka jieche, mwaka jieche nda andoza. Presiding apostle kwa yagenda kwa. Ah. Yes. Miaka jie chenda doza nga jita andika hao. Singa jita andika. Nga jigwa hako. Nga jie genzi. Actually gundi ya ite naba na kubawo. Doki tanga tanda tandika. Impact ika tena bawo. Aha. Akati nga agenda naba kola kwa mchaza kuprogramu itibuwa omuntu ne Katonda we. Nga mpoli la pointi. Maru na agamati. Abantu wa singo bunji.
obubenje bwe mulaba abantu ffe tubaluga nakunyumizaako kita nabuuza osobola okukiddamu ekintu ekyo ng'ali kumpewo talina amuda kyawulira nagamba ti ndi serious obubenje bwe muwulira mu mabira ffe tuluga jeja baabiitaga omusaayi nozolaba balwayogera baloga ne wabaawo ekipossessing emabega we wabayo ekintu ye yennyini ali possessed aluwa aloga naye n'abaako omuntu gwayambaza okufa nkuweyo olugambo lutuufu twaline mukwano gwo musumba abyokya kasubi abyokya tu waliwo osiste muchachi yali afiridwa omwana kati nga bampita nze mbeera omuziisa omukulu tugenda kuziika mulimbo eyerungujja wano ekyemmanga lusaze kati bwe baŋŋamba kubanga omukyalo oyo bambi yali mukwano gwange maama w'omwana yali awummudde nawulira nga siina na budde bwakweteekateeka nali nyambadde jiini ne t-shirt emmotoka nagivuga njolekeza eyo neŋŋamba kasita mwana muwere wa myaka myezi nga mukaaga nga ŋŋenda nakeerawo bwe natuuka mu lusaze mulimbo ekyasooka okuntawaanya kwe kutandika okulaba nga ndaba entaana njereere ebinnya kati jjukira omulimu gwange gwe nasooka okukola yali investigative journalism ne rediyo emu wano rediyo bbiri wano eziri wano mu Kampala ze nakolanga nazo kati omutima gwange ne gujja okwagala okutegeera kiki kino ekigenda wa maaso wano oli mulimbo ate kiki nalaba nga sikya bulijjo ng'ebinnya bingi ebinnya ebyereere neŋŋamba no there must be something nenoonya akolawo nemubuuza lwaki nasooka nendowooza nti baali batusimidde entaana eyoono gyetugenda okuziika kati ŋŋenda okulaba nga ate entaana gyensibiddeko nga nene nga nyagala mugambe nti ono mwana muto ŋŋenda okulaba nga waliwo endala ŋŋenda okulaba waliwo endala kuba nze waliwo ekitali kituufu nemuyita mugamba mukulu sooko jje ate zino entaana zaaki naŋŋamba muzee bakasitoma baazo betulinda konze bakasitoma baluwa tyanedda ffe tuzisima netulinda bulinzi bakasitoma bwejja tunoonya eruwa ejja mu saizi y'omugenzi omutima nekuga nti obasajja bano basima entaana ne balinda abantu kujja okubaziika bwekito bwe kirina okuba balina okufa nga tebabikola ku bijjakubika nika tuzisime zibeere wanu tulemetera wana kubaziika bwe bajja tuzibike ajjafa tuziika buziika newankubadde akati kyenasooka ekyokubiri ekyantawaanye kwe kulaba nga waliwo amalaala agaliko ekiti ekigondagonda kyenali sirabangako nakirabakwawo nenkiwulira nimubuuza ate kikyekyo naga ndekyo kiba kita kirowa kunze lwaki amalaala agamugaliko ekirowa amala tegalina kati mutandika nanga muzeeyi nsooko ndekemu tumale okujja nasooka agaana okwogera nange nemubala paka bwe namunyiga nemutega nasooka nambuuza tuli munamawulire kunze siri munamawulire nanga kiki ekikutawaanya nemuga nina ekizibu mu kooti nambuuza olina omusango kunze nti nina omusango nangamba nti jangu singa waŋŋambiddewo jangu nkulage kyetusobola okukola sikwe kutandika okuntambuza yandaga amalaalo ga mirundi ena oyogere ku kyota possession nantwala ku malaalo bwe nagamba ekyomusango yantwala ku malaalo ga busudaani buli bubiri bulongo bwa buziika wamu buliko ekirowa olusaze nagamba nti wano gwe kizibu kyo kirigwera wano konze kiki nagamba nti buno bwafa tebukaabye tugire wano tukolere wano eddagala bonna abakuvunaana obanga gwe mukyamu oba gwe mutuufu teyajja kwogera omusango gujja kufa bwe guti kati oyogere ku kyota possession singa emisango gyali giva gityo singa gikyaliyo emisango waliyo fayiro emu eri mu kifo ekimu gyesijja kwogera buli yamala dde okukolebwako ne bayisa jajimenti naye buli agezaako kukwata ku jajimenti waliwo ali emabega waayo nti waliyo nedda
Siku aliye mabega wayo kwata ku judgment. Waliwo invisible hand. Invisible hand buli ajivayo gamanti kangeneche me gundi court order. Afira mukubo. Olo lugudoru. Okutuka okutuka mulugu. Mairo zigwera okutuka. Kakadi nacho badoga mecha possession. Kakadi utuba tuchali yao. Ngantu ala kumalala amalala. Ngantu ala kumalalo. Ago muchale yafa ngazala. Galike chirowa. Nimubuza tega ntunu yafanga ali musanya kunze chichi nanga balabono kati mubongo bwange nenchi jira bana abaroge ebiroto byabantu omuntu nafa nacho bo balo balamba amalala ago ne bagalamba bagalamba kino bo bagategera tirino ya mtu gundi ya mtu afanya na mubuza ekibuzo gwotegera otya nanga bati mpuliranga bakaba kati mubera mukaba ne yeyisawo waliwo abakolerende nga gwawuliriza oluvaawo we muti umana bambi afudde yade yodoko kaba kati okay bwe muvaawo nga tekawo ekirowa kakati abala abajja kwe bakolere emikolo nedda kanso olunyiruliri twogedde olugamba nti Yesu yalabisibwa azikirize emirimu jeju abantu bonna abatasaamu kitiibwa Yesu baso boloku kubakola kyonna kye baagala naye kubanga togedde ku accident kumbalu kati kankutwale kumbalu antwala kumalala amalala amayalo ge yantwala kogamanyi musajja afira mu accident nemubuza ate kino kiki nanga tola akulike ekirowa kunzi kiki nambuza gwe bakubuza accident zimalaga gwao fa bazikola kuzikolera wano kumalalo obenji babukola kati kitegeeza abantu embeera gye bayitamu era gwatagala kusaba leero kugenda musinzizo. Twagala nokusomoza embeera gyoyitamu eriko possession you are possessed. Waruwe kiba kikwambadde. Ojo koyite mu mbeera eyo. Otuukiriza okiyamba buyambi okutuukiriza. Kiri ekyakireesezza gwe tuulu kikozesa gwe. Okusalawo okwo. Kwe kukibeezaawo. Oba kwe kukiwaliriza okuvaawo kati wabaawo eki kati olunyiriwe lujjidde luli olwalubereberye nnya ye olubereberye nnyo olwa Kayini lubereberye nnya sula nnya niyo olunyiri kati yagala tulemendoza kusoma nyingi okay. Tusembyeyo olwo olubereberye nnya sula yokuna olunyoba lulinga lwa musanvu bwe lutaba lwa musanvu lubala kumi na musanvu nenga luli awo Genesis chapter 4 Kayini nga olufunyi dutandikira sura nya luluno olunyiriro akumeka lwa kutano tuve ku lwa kutano olunyiriro kutano tuve ku lwa kutano paka ku lwa musanvu akuje paka leza ku hamana for while Abel for his part brought the fatty portion olikuwa kumeka olore lwa kutano lwa kutano the fat possession portion of the fastlings of his flock. Are you reading verse 5? No. Verses che. Oli ku 4. Ye 4. Eh genda ku 5. Kai some baji tu wadwa. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very hungry. And his countenance failed. Kati Cain atandikira enyizi ezimaso zitandikira wano Kayini kati waliwo ekimubaddeko ebintu byakoze tebisimbiddwa asunguwadde omuntu yenna obusungu bwe bumwambala nakugamba mva maaso bw'aba ali na jambia nga muganda wo taata omumaama omu oluganda luteeka ebbali vaawo kati waliwo ekimwambadde tonategeena nti waliwo ekimwambadde gwolowooza nti yolio wa bulijjo gwobadde osaaga naye kati Kayini yatandikira mu kusungwala olaba omwoyo ujja kulinya bulinyi kati yatandikira mu busungu kati somo olw'omukaaga owulire olw'omukaaga bwe yasunguwala katugenze amaaso ge ne gugakyuse kati olw'omukaaga lugamba so the Lord said to Cain kama yamulaba yamulaba why are you angry and why has your countenance fallen? Lwaki okyuse obusungu obujewa lwaki osunguwadde
Katonda asobola okulaba omuntu anyize. Katonda, of course, uli omunyize. Anyize bunyize, anyize bibye. Omunyisient. Are you all knowing? Yes. Asoma n'ebirowoozo byo, uli nyirwe ebirowoozo buli kikumi asatu. Ebintu bye nkoze, buli kye nkola sisimibwa. N'ebirowoozo bya bisoma nga bikyali. Onalaba ayina ensonga ye. Yes. Buli kye nkola sisimibwa. Mugamba nti, ah. Kati yali nga amutegeeza nti toli weka weegendereze. Era olunyo olw'omusanvu kijjayo. Olw'omusanvu lugambye. Olw'omusanvu balukuwe. Lwe lujjayo kiri kyabadde akola ki? Producer Kaluti. Kyabadde amugamba. If you do well. Aha. Will you not be accepted? Asinga okola bulungi tosiimibwe. Aha. And if you do not do well. Kasitogala okola obulungi. Sin lies at the door. Oh, ekibi kiri awo ku lujjiro. Aha. And it desires, and its desire is for you. Ekikirese tajeti yegwe. Chiyayana. Chiyayanira gwe. Chiba chirota anti gundi na ye mufune. Sini ekikirese. Sikubanga eyagala nnyo. Gwe tajeti yegwe. Iye setani amanyi nti kasaka kwambaza ekibi kyo kibaita sini. Nga akumazi. Ekiroto kya setani kwambaza ekibi. Kasita kwambaza ekibi. Kubanga empeera y'ekibi kufa. Kufa. Kati setani apika ekibi nekifuuka kirungi. Nekikunyumira. Nekikunyumira. N'okyerabira nti kibi. N'okyerabira nti kibi. Bayibuli egamba nti awo guni n'alabanga omuti gwegombebwa. Era nga gusanyusa. Okulya. Okulya. Naye gwe baabaganye. Gwe baba ganye. Ekibi kikyusa amaaso g'ekintu. Nekibeera ng'olaba ki. Naye omanya kikireeta kubanga setaani yali kukaawa. Yamugamba nti okole ki olye. Setaani kasi ayingira mu kintu ekibadde ekibi. Olaba nga kifuuse kiki. Gwoba talosa nti onyiri wogera bwogeze nti awe yalaba ng'omuti mulungi era gusanyusa. Bulijjo yali tagulaba. Gwaliwo. Yatandika ddyo gulaba nga guli bwegwe. Anti omulabe kakati ya mupika. Sin is crouching to your door. Lies. Ekibi kiri awo kyowe kyebase. Kigamba sinda wedaga. Kigumbye. Kigumbye. Naye akagamba akakulu kaga. Its desire is. Ekuyayana kwakyo. Kyagala gwe ekigendererwa. Aha. So when the woman saw aha. that the tree was good for food, we yalaba. Yes, when? Kono we yatani kukulaba. Anti omulabe ya so se waliye mabega. Omusota kula viseko. Kakati omukaza alaba, ngechivichi omuti. We yalaba that it was good it, for food. It, that it, that was it was pleasant to the eyes. Ah! Hey. Ola mazetani wapika ekibi. Chifuka na pleasant. Chifuka good and pleasant. Chifuka good and chifuka pleasant. And a tree desirable to make one wise. Desirable. Uli omugambo mukabwa aleta. Pleasant. Good. Na yenga byonna byayogedde awo. Tibiriyo. Sitani ya bipika. So the desire. Eh. Desirable, pleasant, good, submission, equals sin. Okusinzira ku byaliwo. As long as otunudde ku muti. Kibi. Kiri kufa. Kufa. Lwe mugulya lwe mufa. Naye ekigambo ekigamba nti lwe ogulya lwofa. Tekivuga mu matu. Kirazeewa. Anti setaani ataddewo ekirungi. Olabanga kirungi. Kati ogamba naye nedda. Yadde. Tunabirabe encha. Then the serpent said to the woman, you will not surely die. Kati kali akagamba the wages of sin is death. Tekakola. No. Empeera y'ekibintu kufa. Ono aba takyalaba kufa. Setaani bwati bwapika ebintu. Olunyiriri luli tulumaleyo olw'omusanvu. Aha. Kati bwana bakujjidde omwana abadde alese producer abadde akirese. Serpenting akola ki? Nga yayogera. Naye kati tudduke tugende ku lunyo olw'omusanvu luli obadduleko Genesis 4:7. Tulumalirize. Lugambye lutya?
nti sin lies at the door. It desires to enter to love bakatu malire tulabe bali tuwe nange kano kansome yange yo Uganda nagi wikude wajibikude inenga watuwa. Do you if you do well will you not be accepted? And if you do not do well, Sin lies at the door. And its desire is for you. But you should rule over it. Uri no busobozi. Lika. Anti kye bade kande saka kasemba yo. So tosobola gamba nti naye Katonda naye yalabye nga munange era mabiga wacho waliyo setani. Setani munange munange. Gamba, but you should rule over it. Atita iza kugela buwa atonga tama nyitu kusubuzu ulina. Uli njie uli mba kulisu ulugamba. Titeli bikeme viva kwa tita. Wemba dendaga. Aba kulisu chisoka 10-17. Anyaga layo kapati kana kasemba kemba dendeta. Na yemu uli chigezo. Uli chigezo. Katonda naba tekiranga. They will have way of escape. Escape. Chito geza, this is a test. It is, but there is a way of escape. An escape route bayo. Ujigana bugani. Ojigana buganyi. Escape route where? Kasita agambe you should rule over it. Njira banti ya. Anti kakati kasoju kila jirinti empera ye chibi kufa. Kati nchiju kidu. Kati nengkola antia. Kati nengkola bakufa. Nti wengkola chino ndaba kufa. Nota la bachirichi baisa prezant. Wemaro kulabo kufa. Nengkola antia. Anti kakati anaya agaro kufa. Gwo kufa ukwa gara. Iye kube liku jamu kufa. Luwacho tambula ugo. Walama tulugendu luwa kufa. Ndi wa Uganda nsabira ku Victory Christian Church Center Church mundeba kinzigide nkola ntya oli wa Uganda chitia ndi wa Uganda ndi member of Victory Church nsanze embera bwete nkola ntya anti mu kifo kiri chetu government setani kyagati kino kirungi kiri present chegombebwa kati manyanti mabega wacho kasa kibanga bachi kugana mabega wacho waliyo kibaita setani. Ate setani iye kyamuleta kukuzikiriza n'ebikolwa bye byonna byonna empeera yabyo ki kufa. Kati ekyo kye kiba kivuga tikasetani kwate kubo lino nsibira mu kufa kwa mirundi ebiri by the way kuliwa okufa okwa wano n'okweri kwa mirundi ebiri hey. Mbade manya yogera kukumu wano kuliwa tukufa wano hey. Techiveri anti abamba gamanda akakanso kenzili enzigire ekyo kasabo nabantu bakola ki bafa kinakoze obulungi afa nedda katate gwoleso kufa kwa mirundi ebiri kufa kwa mirundi ebiri era Yesu yagamba anti singa nyini nju amanyo mubirwana jja yali bade tavao asigala onga ku bitu gamanda kankole bibi obanja kuene nyinkya Yesu yagamba tomanya mubirwana jja ngalinga kutegeza anti sawa yona tambulanga wegeendeleza bwana aba moto kebegira so ogundi yanya yankubya akaba kansesezza ya Reverend Rubega Edward Edward Rubega yankubya yangamba Rubega umusumba Edward Rubega yangamba anti juzi yangamba anti nayo manyi effort ababije bakozesa konze itya nangamba omubya ina persistence alimerako buli lunaku ajja nakebera ku lugirwo akekinga nalabo bawa galo bawa gure lakantu ze yangamba ati emirundi ebiri wendesenga tebweru nsanze bazibbi kitegeza singande ke nyumba nganzi gure nga sijigadde omubbi ayinga omubbi obata nayingira mu nyumba tolowoza ndi kulujita kola takola bako taliko ali awo anti bakugambi nibabega wacho wabayo satan bagambi sin lies at the door kati is inene yobubbi era ya setan yabira abirawo nga kutezi kati gogama ti mubbi ali ne gwiso nakuru nafunya obusente kumbe yebuli kisera abadde kuruji akibera ko nga agezesa nchimanyi omubbi taina gwiso buli runa kwa chikinga buli yewe chi bwaloza chikinga goloza ntiro wale senga suwa gali ndibo yaze amazo mwaka nga jja abadde jja era kiri kyayogera mu rubereberye mu sulemu ya Yobu nga Yobu alipotinga agamanti
setani wamuteka manya yubu wamuteka kolu komera. Mhm. Wamuteka kolu komera. Kubanga. Abadde amugezesa agezaye. Ndi setani bulijja abadde agezaako. Jo kano nyawe kaita. Nga yagazaawo butuukirivu. Era iyo lunyi lugamba nti yeewala ekibi, Katonda yagamba Setaani nti awo musajja wange Yobu yeewala ekibi. Kyekyanyweza obukuumi. Kyekyanyweza obukuumi. Taina waayita kati Katonda agamba Kayini, Kayini. Obusungu nkulaba. Obusungu wadde ndaba olinnya, olinnya. Naye ka nkujjukize tolinnya bulinnyi. Waliwo ekyagala okukufuga. Songa ate nawe olina obusobozi obukifuga tokiwa chansi. Enyiriri eziddako Kayini teyawuliriza okukakananga kuti muganda wamukoze eki. In fact olinya oluddako luwi munaana lulagira dda nti Kayini atandika okunoonya Abeli. Olw'omusanvu kye yali amugamba kasita tokifuga. Abeli kijja kufuga. Kijja kufuga ate bwe kikufuga kijja kukozesa kye kyagala. Icho tiye chiuliriza. Ibizi huyo nebi tutomera. Tuga ana kuuliriza mnyoru wa msambu. Kufuga. Kufuga. Tuga ana kuuliriza wa msambu. But you should rule over it. Yes. And it, its desire is for you. Chiyaya nilagwe. Chiyaya nilagwe. Gwe target. Kaka, ante ya mantuwa manyinti nzo. Sena ina interest ye wange. Tegwe olinyiruru. Olinyiruru kugambi dedala. Tajeti yo mulabe. Obe yechipika tufende kumulabe. Tuve kumulabe. Tumuteke mbali. Tuwegeri chibaita echibi chibaita sin. Tajeti ya cho. Gwe. Sikiagala kwe yongela kwe yongezi. Chima nyinti gwe chikumaze. Kasitato la buka. Yes. Olina sigala ngo uli awo. Webaba baachituma. Tebaachituma kubanga chite kuku saa sana. Abala balike. Baachituma gachina mission. Specifically. Gwe. Numla abamu tumida chiche. Na yari na chiche. Buli oma. Oleme kuro zambu chiri wa. Na chiri jina jawana. Uli omu chiri kuru jichiko mkona. Ya nagia kati gwe. Kati oyu momazi. Omulala. Chisaba mulala. Urumba gowede. Daba story ya Kayini gwe jukole kustadu kuvao. Ne mula bide. Ichidakao. Ichintu cholese. Naduka kasama lukwata kpaberi. Namuta. Na atani kuku sasa. Kati amangu agulu wako maumu sensezize. Enyiri ya zidako zigamanti. Naduka obalu zile kuminenya. Naduka ukuva. Mukubera wo kwa mukama. Olinyolo ndoza wakumi na by the way. Balutuwe na lugu. Ole kumi? Ole kumi ndoza nanya. Ebya dakao. Niguo ina Bible yuji wasomi. Tusomi tuve mubi ntumi nukubanga. Tugina mubi ntumi. But what the surely you have driven me out of this day. From the face of the ground. I shall be hidden from your face. I shall be a fugitive. A fugitive watani kirao. And a vagabond on the earth. And it will happen that anyone who finds me will kill me. Chitegeza chino. Chachirelesa chitandikira kuwa. Umoyo kukungeta. Waluwaru njiriri. Kati ulugamba bwa maluku mutaberi ya omu. Kama nagamba Kayini nti. Aluwa abedi. Ulukumi ya mugamba. Na ayogela nti. Uko zechi. Edubozi yomu saigu wa maganda ulinka abidira. Kati okoli midwa ebikoli mu byonna bivaawo bwono yange ensi ensenega nangu okubalira emmere ebibe ne bivaawo sitani akimanyi nti bwasakisidinga n'ekibiike consequences zaakyo yazimanyi n'okusinga azimanyi azimanyi kati mu lw'okumi n'ennya lwetwakomyeko kati agenze kuluwe kumina mkaga ule madenonya. Kumina mkaga. Kumina mkaga. Then Cain went out from the presence of the Lord. And dwelt in the land of Nod. Iyo yali desire ya Satan.
kugoba Kaini. On the east of Eden. Kugoba Kaini masoga. Yafuruma mulusuku. Then Cain went out from the presence. Yafuruma mulusuku. Adusi. Avude mukubera kwa mukama. Avude mukubera kwa mukama. Avude. Kati ari kululwe. Sin drives you out of the presence of the Lord. Ova mu provision ya Katonda, ova mu kisa cha Katonda, ova ku bukumi bwa Katonda. Banange. Yituveyo. Nitweze kubulira ajili le. Nere bigambo byogera. Ebigambo byogera bibaddewo wicheno nti wabaddewo Reverend Father. We have decided zeno waguru Kalamoja region. Bazyazenga ze kufuna sente ze nga ina omuku ba atenga relative we abadde akola mu revenue authority. Kati oli omuya ali oli father yali abangi bwono wa revenue yali yamwola naye ono nakwate ttakale naliwo revenue ali tunde amudize balance kakati you father ja okukima balance okujikumujja kuno wa revenue kigambibwa kusinzira ku butambi obwafulumye wabadde wensi itano komekereza nga wa revenue mufu nenga ati okusinzira ku audio zezifuluma zigamba nti ono wa revenue yagadde ya wadali na sente zebichupuli ziyabadde wadono wa revenue ngazi azimanyi ngazimanyi nti zabichupuli kati nayagala okuzuwa ono mbono nayabanga sente zabichupuli nazigana mbono nati anti ono agenda kujamulala sente abadde amuwe bichupuli aha kati agamba nti we sitano neetandikira mu motoka faza nga yavuga olinga atudde mu co-driver kigambibwa okusinzira ku audio ono najjayo ekiso kufumita faza ti faza alwanagane mu nondo nga parkinga motoka nga dduka mu motoka ono amugoba mbu ababoda boda ne babiyingiramu okomekereza ono yagamba faza nti ono akwata ekiso nakyefumita nebo twogerera faza yali munda nga okunoonyereza kuki agenda maaso okutegeera nti okuzuula kitufu yafumise oba ababoodabooda bwe babadde babiyingidde bukitegeeza babadde waawo kati ababoodabooda baba balina okuvaayo baleeta obujulizi balina okuvaayo bakole statement kubanga ensonga enkulu si kwogera nti babaddewo ekiraga nti babaddewo balina okuvaayo bakole statement ezo naye ebigambo bye tubadde twogera omulabe aba enkomekerero abayagala kuleta bizimu ngebyo twogerera kati bambi father ali munda tekinnaba kuzuuka oba kitufu yakikoze nebwe kibanga yabadde avuga motoka nga kitufu yabadde avuga tasobola kufumita muntu kutuusa bulabe bwa amaanyi ku muntu ali mu co-driver emirundi egisinga obungi enyiriri zino nze nkyazikola ko study kubanga siroza anti Bible nali njitegeddeko ekimu ekyekikumi. Buli bw'osoma Bible. Siroza. Eba na version impya. Bible yenu era bw'ewaana nti ogitegedde oyinza okuba ng'onyina ku 1%. N'obutawera. N'obutawera. Bible kakati nkola study nyo. It is a, it is a wells of wisdom. Ndali ku kubikola ko study ebibiri ebuzibu ebyo. Nga siri mu budde bwange buli. Kubanga waliwo olunyiri olusoma nga tonnalutegeera tolumalako nnyo budde naye waliwo olunyiriri lw'owulira ng'oyagala okulutegeera naye nga tonnaba kulutegeera kati olwo olukoleko study waliwo ensonga lwaki oyagala okulutegeera emirundi egivu ati ffe abaweereza luba lulwo oba emirundi egimu luba lwabalala nga waliwo ajja okubuuza ekibuuzo ekifaanana bwe kityo oba mwembi nti lulwo ateera ne bali Katonda olwokuba agamba nti omuntu bw'agaana okumanya kabona aganya okumanya oyo amugoba akati waliwo amugaana kusinza kukoseya nnyo mukaaga naye waliwo ebintu by'osobola okulaba ekintu kino bw'okitunulira mulamu bwa bulijjo n'okijja mu Bayibuli olaba nga gye kiri okutandika kwakyo bw'olaba Yuda olabanga abantu bano abetta n'amala okukwata emmundu n'akuba omuntu n'amala okumutta ate bw'amala naye n'akola ki najjukira nti akoze kikyamu ngeyakuba minisita wanekyaekyaezit kyanja ate naye neyeekuba kakati nze nkizayo mu Bayibuli kyekimu ekyaliku ne ku Yuda bw'amala okuwaayo obulamu bwa Yesu abugyewo bw'amala
ate nabanga echa muliko ne kimuvaako ekibanga ekimuta akikuta ako kaseera okusinza ku Bible olaba nga Satani tateera muntu ddala amuwawa kaseera olowoozeeyo ate omala okwesalira omusango omala okwesalira omusango atakwambali atakwambali akulagira ekyokkola ogwewo Bayuli kebeka ati Yesu bayamala kumusika namuwawo akaseera tinamuleka akabanga era amukomerawo mu Petero lulala nalaba Sitaani nga agidde mu Petero n'agamba nti eka tulabanga Yuda bwamala okuwa Yesu afe ate Bayibuli ega nti naye n'agenda akola ki yetuga kati bano boolaba abantu abasinga obungi agenda okwetta emirundi egisinga obungi aba alina damage gy'amaze okukola awalala Amala kola damage. Alemereddwa okwefuga. Kakati amala okusoya oli. Ate. Nabuuza ekibuuzo nkoze kyaki. Kati nala. Bagenda kundaba batya. Kati kati olabye ekyo ky'okoze. Owedde. Kisinga kusinga nabyo kati wejjawo. Nakyuse ekitala. Najuze kitala kazi tolebwa okuvuga akasajja ako yetwaziyo tutya hata ndi sempola mpola nendoza kale tugenze ku ekitezi ettaka lya butikidde bisaso lya butikidde abantu ekifo kyekitezi zendoza mulimu obulagajja ku mukono gwa government ekyokubiri mulimu conflict of interest. Ekyokusatu mulimu okubeera nga parliament yaffe eri wiiki mu kukola emirimu gyayo. Ekyokuna tulina ekitongole ekiteese focus ku bintu ebirala ne kitateeka sira ku bintu bikulu ebirimu okulaajana. Lwaki bino mbyogedde Bishop Mukiibi n'abatundiriza. Ekisookera ddala wazze wano mu Uganda ba investors abali willing okuinvestinga mu kasasiro. Okukwata kasasiro. Kasasiro oyo gwe mugamba mbwasa abantu. Bamukolamu fertilizers. Fertilizers mu Uganda zigulibwa bweru. Zigulibwa bwanana ate ne webazireeta teziri organic. Zitte ttaka. Naye kubanga waliwo abalina tenda okuleeta tebakkiriza kintu nga kino kubaawo. Oyo ekisa abantu fertilizer maniwa mu kasasiro gwe bagamba mbu abantu bafudde basukka mu ennyumba zisukka mu 10 ezibuutikiddwa bakolamu amasanyalaze. Nagasange e Sweden. Sweden amasanyalaze agasinga obungi gava mu kasasiro. Gava Sweden. Gava mu kasasiro. Uchubulira mujude ebichupa n'ebiveera bakolamu amafuta ethano amafuta gemotoka amafuta aga pichipichi amafuta agetara tiwonyesa tulifena kakati obugagga bwe butandika okubanga bwe bututta abantu bafudde ki bafudde golodi. Oyo golodi abantu abazze wano ku mu Uganda nga basaba kasasiro bugagga alimu ebintu ebyamakulu naye kubanga walina abantu bebawatenda nga bantu baba abajaluddawa bo omulimu gwabwe gwakwetika kasasiro kumuyiwayo nga tebasobola kukola value addition kumukwesanga raw material buli ajja Bishop Mukiibi ebitongole bizze wano ebabi blocking tulina abantu abasomye conflict of interest ali mu program ya the Uganda we want. Yes. Obayani ndoza muzukuru mulanzi abamu mpereza yakola statement na government Uganda mulimba graduates banyo nokusinga wali London. Really? Na gamana ye. Ikizibu kati siki akusoma. Ekizibu kiri walala. Ekizibu kiri walala. Kubanga ebyo byoyogera.
Lwaki ffe kasasiro atutta tusobola muvunula mu bintu bya makulu twali twalambula gundi Canaan land in Nigeria twalambula Canaan land ku balina bekolera masanyalaze mu kasasiro tebali ku masanya bagabire kyalo kiramba kubanga it is almost a whole village ekinene nno okuli estates ezamanyi naye amasanyalaze bagakola okuva mu kasasiro mu west era bali apa tebaitaga masanyalaze ga government kubanga Nigeria amasanyalaze gavako buli dakika bina road shedding naye wano tutuka okufa kasasiro kubanga waluwe babadde tenda yetike yetike bwetise katani kyagenda kwesa kasasiro oyo nenga bo aba Bishop Herbert mukwano gosarongo yaleta aba investor abagenda okukola ku kasasiro ono n'abatembe n'abatwala ku KCC n'abatwala wa bamuvuluga buvuluzi ne bamugamba munange ensonga ya kasasiro mu Kampala gyesonyiwe eriko banyini yo politics politics kati politics yasa abantu Rodi Mayor bamulabishinga naye very true ya vayo kusoga yachi ya kasasiro ya kasasiro ni bagamba yate yego baloza nti ali mu byachi mu byabufuzi kombe yali ayina kyakoze tenda bana abali kuzitenda zokwetika there is nothing they add on that tebayina busobozi kokola bo bavunana ki anti bo bafuna bufunyi sente anti yere kyakola ekibuzo atwachi government anti yo bovunana anti yabone yali kutenda yakwetika anti akatogenda okutunulira bana nyine bitende bigundi bikampuni katugo tulino kuzula yani bwekibanga investor agambye obuchupo obabonyabonya nze munzikirize nzije mbutwale mbokole muchi tubu advancing bulemege na myala buleme kuba tugumbula buleme kutatakali ya mwe obuvera mu bulete tuli cyclinge nimu mugamba tojja kuchikolayo kubanga baluwa mwetika na mutwala na amuyiwa waline wajula ne bagamba tugenze dundu abedu ne bagaga tumutuletera katugochononya ne dundu ne mumujuze Chibene mujuse bujusa kasasira liberawo aliberawo ntidundu bwana yewe wali webali kiriza ne yajule tugene ne watu muvuge tumtwale mpiji amafuta getu kazi wazitegede ziru ina zitegede madisizwa ziriwa asatu mukaga ziriwano ziriwa zibatade ko kasasira ii yajula da kakati kati nakola nyamfa ngate bamunyize nnunga bamukati de kati nyamfa abantu ko basinza ko kati nyamfa zino enyamfa zino kubanga bolabe ekizimbe nga kiri mu exquisiteyo omanye ekiddako omanye ekiddako ate ne menyamfa ne jijja ne batatawala twala buvunanizibwa kutandika kumujjawo nzi nyagala kubulira ekyamazima kiri nti nze side ye yange sigama nti nina oba kinti bale mi bi objective mi bi objective obulaga javu enguzi conflict of interest bias n'abantu abatali competent okubanga yibatudde mu bifo ebyokusala wo kye kitubonya abonya waliwo omuntu nga tali competent nga tudde mu office yes jebali nga yayitawa bayitawo bafuna ababaleta so incompetence na yo yekozike eri waggulu nnyo kubanga competence esobola okubeera mu level ya being non compliant bobanga toli comply nakola course ya compliance the law of compliance so you must compliance you follow everything to the dot bwenali njigirizibwa aba University of Pennsylvania nakola short course a professional course mu compliance so compliance chovola ebintu de misinga nemerako ningamba kino china kole babwe kiti kubanga nakuguka mwecho oyinzo kumbalanga ko compliance officer nti I want things to follow the lines kubanga ekyo kye natendekebwamu naki abazungu bakinsomesa kati bo tutunulira ebigenda maso lwalero tenders tebazuga mu line zirimu amakona omuntu ayimeri n'agamba mumuwe kikyamu kakati omuntu gowadde tulina okunoonya omuntu nze nsaba kino kino ekitubaddeko lwalero kituyigirize ebintu byasuse okwogera kati byetuirimu wagambye ekisooka obulagajavu bwa gavumenti ndagajavu nnyo noyogera ekyokubiri noleeta conflict of interest conflict of interest kikyotegeeza ani akontana naani conflict of interest ejja bwe kibeera nga ekisooka nga waliwo omuntu ali mu authority
uh-huh. ali mu buyinza okubeera nga yakola influence peddling uh-huh. abagundi nabugabo mubawe ne mubawa uh-huh. kati ebifuse conflict of interest ogenda okwekanga nga ato omukulu minister oba omukulu ali mu government nga ye director inanyini kintu okay. Tasobola kwerwanyisa. Tasobola kwerwanyisa. Tasobola kwewa magezi. Yo uvunanzwe cheke zigende bugenzi kwa account. Nze nsaba kine kibadde kitezi. Kituyigirize. Tudeo tutule ku drawing board. Kasasiro tumukole tutianze kino kinsanyusiza. Juzi ntwaleta ka presiding apostle Bishop Herbert nange. Mm. Twaleta twalifuna mu Netherlands. Mm. Era twamutute ku ministry ya environment. Uh-huh. Era kati process zigenda maso. Era na ya dealinga mu kasasiro. Yagamye nze kasasiro munzikirize ne bagaba tewaliwo teeka litukiriza tu recycle kakati tewaliwo teeka kinagambye nti parliament kichukuna parliament wagambye parliament irimu abyere ko lampuli bintu byayo ekole bintu ebintu nedda mu bintu ebitagasa ne badda mu kuyomba bali mugundi yavumye gundi yanyomye speaker obude ne bugendera ebintu ngabino eteeka lya competition law Eriyo kubanga buli kimu kino kolebwa competitively bakalifulumya la 2 mwena fact 2 mwena bakalifulumya eriya competition neri badde mu parliament kuva mu mwaka gwe 12 ngate mwebiri oba ngate lyali faako ebintu bino kolebwa anti bwe tuba tugaba tender competition must be there wote kokuba okuvuganya abantu bali tebe injja wulu abinja wulu PPDA wate kokubira procurement nga buno onyagenda okutwala ekintu okukikola nga ayise mu mitendera gyonna to the dot muno onyo omuntu agamba sijja kumusomba busombi njagala kola ngenda kutola mu kino ne kino ne kino nkiteke bali nkikole mu bwenti ne bwenti ne bwenti kasasira avunda ngenda mukola bwenti ne bwenti ujjo chugoberera abantu ba bulijjo basoko okufunia wewe wali competition we wali competition bwe bateri wakati ka tuogere ko ku PM police ganya na Seto bwe yajja wano mu myaka egy'ekyenda eyo nga gitandoza gyakyenda mu etaano ekyali wano nga yeriwe yoka ngeriwemu anti of course ffe twali tulina busobozi bugendako mu kiseera ekyo kubanga omutwe kyekyono kyenawulidde kya saaviisi omutwe gwali omutwe ng'okugula omutwe wali okugula obukadde busatu omutwe gwaki omutwe gwa kisimu Eche chisimu echi linganga sabuni. Echa linga koche riyo chine noche. Ginoki yebi bia linga sabuni. By the way, chari chungu ya kubukadi butano. Obu wa Uganda. Obu kade butano. Kusimu. Esimu. Kukujifuna. Atubu omule mbogu, mchenda mwetano. Okuchiku yungira. Tula banga sirise. Okuchiyunga. Aha. Ne bakisala kawo ndoza ne bakiteka ku bukadde busatu muhimu twalonga kinana. Era abadde okugula ogwe ko ba minisita biba dokita Jesus Musiwada. Wano that is ali ne bakugula batia. Basi kulezo sete kali ne kisimu kiri kiringanga omuti gwa sabuni. Halo ajite. Ngati yajina yeka. Ne waliwo omusumba handro ezili. Abana life. Ya wano. Mu conference kwa yali yakyenda mu etali kyenda mu kaga nga kirina nga alina esimu nga kirina buli wendi kufuna naye gasebo simu ndala okukigula sente okukikutera ku network nazo sente okugula line yake yokka line yali ya sente pidirivu nyo ate line eteko okujjako ebintu bibiri birwa line eteko okubera ko service fee ya kuyamba kuli sivinga nokuwa ate zino zente kako kuba ya time ayi akuba bukubi service fee bwagwako zino ngati zichi akola service fee license wasasulanga license ndeka bwo akulira line ati awo M10 we yagira ate ogo mwaka buli wateka nko mwaka wateka ngo mwezi buli mwezi service fee ya mwezi kakati M10 yingide wawo ha competition Neta andika. Service fee bajisala. Kumangi inaija katira service fee kajieko. Airtel nayo. Yali se. Sero teo. Nayo nejako. Olawo mtu bwa wana. Kajawa antu neba wewe ilako. Neba wewe ilako.
kati aa nebijaga bitambula bityo neera ne MTN mwe yatandikira era twali tuina kubanga fetu atandikira ku MTN twali twafuna yochi nabera bali na service kati nebanonya engeri bo abantu je bafuna engeri je bafuna ba client abangi bone bajaga bajjako obuntu ke bajjako nabali ke bajjako nabali ke bajjako kasa watabera wo bintu ebiyo ebibya kuvuganya kuvuganya tenda bwe baweri abantu bale bikeka abawira mulabe quotation zizabwe mubeto olorengo jeko kyayogedde kyatuwandikidde ne yije kiri kubanga yinzo kuleta ebintu ku lupapula nge yabirese ne company yagitande yagitonze wujjo nge kyagitonze zaawo ye chechino batonda wo company olwa lero nga bakitonzeewo ekole ekintu kye balabye nga kyetaagisa okukola kati ne bayita emabega ne batondawo kampuni ye nga ekyagitonzezaawo just kyekyo ndeka ndeka ekyo kyekyagitonzezaawo kukutula diiro era emala kutuka bamala kugitwala ndebaga nti eno tugitutebaga naye ate mateeka tituyina bwe tugiyisa tukoze tutya tukoze tutya tukirigesalinga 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 kuwanga wajukira ati twadi tukenda kukola tuti ibintu bino kati kiteke wao ne bateka we kintu sichi ine Uganda Uganda ze nabade njogera jo mu convention yabami wali nabade njigala wo mundeba nabade ya jo yabalimi yabalimi eranze bali bampita wa before bingi nyo nemba gamba sijja kubayo kambere mu yabalimi wano nabadde yongaje gamba ti Uganda irina amateeka amalungi Uganda irina president Museveni ayire biruze birungi nesebo implementation ha bwetudda mu kubiteeka mu nkola olabira zina nti ebimu tibiteekebwa mu nkola ate ebyagala okuteekebwa mu nkola biteekebwa mu nkola ku nkola eno gye ŋŋambye eyokuba waliwo alina kifunamu kakati ne batondatondawo ekintu awo era omuntu abuuza n'okubuuza waliwo ekintu kye batonda wano kyali mu nakali yenakaweyo ali babuuza oba ttaka nga babuuza lyavaawa kyavaawo omuntu okukifuna naye nga banoonya gundi yakiteekawo mu mateeka nga tibagira bba naye bagamba okyali waawo bakitondatonda waawo wano mu Uganda osobola okutondawo ekintu kyonna bw'obanga olina kyeyagalaokyogusa asoomala okukiggusa kiri olwo okubanga tekyalina kigendererwa kyakyo kikitwala mu maaso era kyokulaba continuity wano lwaki teriiwo nti ekintu kitandika nekiteeyongerayo kubanga eyakitandise abadde alina kyayagala okufunamu waliwo yabuuza lwaki bakwatanga city belt nefuka city belt nemala neekomaawo netudda ku speed governor nefuka speed governor neekomaawo emmotoka eza leero ani alondola speed governance baalina ebinaakani era egyo gye twabirabira aba taxi ne babigoba anti bino nga kiringanga emisipi gy'ensawo waliwo yabireeta omugagga omani yali yabireeta kakati aba taxi ne baganeene dda yadde mutukwata mateeka naye ebintu bino kasoma nga akyesiba nga biringanga emisipi gy'ensawo bino birakati nga kikutuka bukutuse anti waliwo yali yabireeta kakati ekintu tawaanya bishopu mukiddedda kati tujjewo be bayita ebyobufuzi kati olaba loodi meeya eryasi kukwako alina ebintu bingi nyo kale tugambe nti byolaba nga bamuvunaana nga oyinza oga nti byabufuzi kubanga baga nti ye buli kintu kyonna ne bwe kiba si kirungi naye ng'abantu ba bulijjo alaba kibanyigiriza waliwo nti lwatavaayo kugamba nti kujja ku bantu babulijjo alaba kati naye wange ekintu kino banange tukikole bwetuti naye era yena ayimirya nga agamba aa
abantu babulijjo mubanyigiriza mubanyigiriza olwo abakusaidi ya kalulu aha abakusaidi ya kalulu tusonyiwe okwogera bwetu watandise ng'ogamba nti Paulo yayogera ng'ekigambo nga kyakatwagati kama bwati bwagamba naye naatukana ayogerayo n'ekigambo kubanga yandi wabanga zisaidi y'abantu di meya lwayogera ng'olabanga ayogera olwaki olwakalulu banga abantu bano bate kumuwa kalulu kati n'olabanga ayagalubba wolereza n'ekyolabanga olusi kiringa ekyakola ki kitaliyo ne waliwo eriyazi lukwago gwavayo n'ayogera tugobira bagyebiri naye era ne bamulabishinga ne bamutwala ku saidi eri ne bamutwala ku saidi linga ki ayogera gyekiri ayina kyayogera kasasiro kasasiro iyi yamwogera kudda yabagamba n'omugamba nti yabagamba ati okukuvaawo abamutwalibwa ebiti uliza anti kati kasasiro mumuyize namwe gwovu tugamba wano mumukolamu amasanyalazi ani akirizibwa mukwataku anti kati yati kigambi oyo property ya government kigamba kati road mayor atetoyinza bimuvunana ebyo kubanga si obubinza buli mu executive kakati bwetwali mu ed buli side zonna buli side aha kubanga ani ayinokola bailo bailo ekolebwa mayor ne team ye ne team ye bailo kati nenga bali by guided by the technical team ya executive director and minister inera yirulingi gundi kati bonna balina kolera bwa mu ngojewo kubagana kuno kyekyagana kati balina ku making sure nti omuntu kicho wale sekyo tuise a conflict of interest kati awejiri ani twali ayagala kuwa mu ne credit yes banaji wani nti kwetu na but credit must be shared tuino ku kigabana nti bwe tuba tugize tujagamba nti twakola olemega amanti nakola ngolitalimu so okubera nga bubango osoma banjigiriza organization behavior and leadership okubera nga olina bwe tuba tukola working as a team nti neme kubera hesitant kukola kintu kubanga sigenda kusharinga sijja kuogerwako as number one mu kusharinga credit credit eja kujja eryo yali ku limelight ali maso olusi nga ajja kuba awadde instructions n'olusi ajja kuba tamaina kitukoze tumuwabwi report ntukoze bwetuti so it was designed that way ajurebe kati goyogera bintu ebitufu wano siwe kiri teri ayagala kuwa mune credit tetuna watu tujja kutuuka nanti kakati bwenkuwa credit mbanga mu byobufuzi mbange yeko ate obeera ukoze bubi kubanga sisobola I cannot work alone you can't work in isolation omuntu alina ebintu nga bisatu njogera n'omuntu nga munnamateeka kanso ekyokubiri njogera n'omusumba akati gweyagala bintu bituufu mbuliddwamu oludda luli ate noletala ekyokusatu oyogera objectively mu byobufuzi ebyo byonna babivaako nibagendira there is no ration na okola che pulira bwebe mumogera nti nokuliza ininga nacho kitibwa uwa bobole meredwa public office wana mu Uganda mu Uganda kujja kunga batu yigiriza mu Uganda omuntu bwaliza ininga mwe mulowooza ntiferia kati olwokubono akimanyi ne bwaba yaliziza ininze nga yamanya amakulu agakirimu amanyi nti munsi mwakolera mujja kumulabanga alemereddwa kati n'alemerako n'agaana n'okukola ekituufu kubanga ensi mwali erowooza perspective okay nkutegeera kati kyava alemerera n'akakanyala si wakubanga alina bubezi mpisa mbi kuyitawo naye bwe yali badde agonzi era mujja mumuvunula ate bunafu kati kyava asala waawoze zabike mipiira nozakitegere kati gweoyogera objectively oyogera wobuzuma oyogera agakazo era zikulya wano amateeka gagamba gati ba tulina okubaako ebintu betutunuulira kakati ekyokulabira setabusewada alina bintu byampereza nze ne sibisoma oluusi kubanga ali mu mateeka amateeka agaagala nnyo kati agerada kati etteeka ekwatagala ku ttaka etteeka ligamba bweriti likwatagala bweriti kati bimunyiiza n'alabanga minisita mayanja agobye abantu
manya agobyo mugaga agobyo mugaga muntu kati sewa senda mu sewa ndagi angakwereza message echi yakije buteka aki yina bidabye rudda batia yakije buteka giyalagide bakwate minister yabo abazizako yaba dizako yes ku directive ki ku directive directive ki hajirina president alina obuyinza anti akati gwe gwabaddewo omusango gwabaddewo gwa musumba nyale ndiye labide gwabaddewo gukwatagana kukubya court ya isa order kutaka neraga nti ettaka liliko nyinilio akati ate omukyala akola mu office y'ebyettaka mu office ya president najja akola ekiwandiiko nga astopinga koti gwe wadde obuyinza nga yalagira akoyisa buyinza na maanyi ga officer president nakola recommendations nga zigaana ono omugagga nannyini ttaka okuddayo kulinnya wettaka nga yali gabye nga akoze recommendations naye nga zirina zirimu orders zirina effectiveness zirina zikwata zisiba kubanga ziragira kati ono kiyakozi yagenze mu koti na wabira omukyalo oyo na wabira ne attorney general era koti nevayo negamba nti koti bebe maze okulangirira ekintu teri ayinza kukirinnyamu era ekitongole kyonna including ekitongole kya government kikola ku byettaka omukyala kiyakola koti nega akyali kikyamu nga kimenya mateeka era ne bayisa order ezikisazaamu ne bayisa ne order okumu stopping okuddayo okubaka ekintu kyayinza okukola ekifaanaganako obwekityo naye okiraba nti ekyo kyoyogedde gye kiri kituufu ekyo gumusango gwa wiiki eyo gwe nogi naye okimanyi ebibya nabwe nimala okubaawo nebimala okubaawo minisita najja ngeri ayina obuyinza obulala ngaabujewa anti ayina obuyinza executive power yes nga anti akati asobola okikola bwaba tayinakitegedde atulaba nti obuzibu bwe buli awo kooti yo ngesiga eddamuzi eriyo etewongodde lyakoze omulimu gwaki neriisa judgment nekikola order yes minisita ajja n'obukuumi bwe naki nagamba ngambye bwe nti kati gwe omuntu wa bulijjo eyasinze mu kooti toyinza gamba nti minisita mumukwate wabula ye minisita agamba nti mumukwate kakati awo olabira obuzibu kakati obuzibu bwe buliwo nti ekintu ekitaliiko tteeka nze nkugoberera nga bannamateeka mbagoberera kubanga mbamba banyi nti kimwogera gyekiri naye obuzibu obuliwo we buno nti singa ebintu ebifaanana bwe bitu tubinoonyeza amateeka nti president bwe mumala ne mumuwa obuyinza obukola bwe butyo mwali badde mumuwaayo akantu akalala nti bw'ayagala ekintu bwe kiti wabeerewo ekintu ndooza mukirina kifuuka etteeka muweeka engeri gyemukayisa nti president ekigambo kyeyayogedde tiyakyogeza buyinza nga ye wabula waliwo n'akateeka akakola ki ekyokulabirako nti bw'aba taliiwo enkeera kiri kyeyayogedde kisigalawo kubanga ye okuba nti kkooti yayisiza ekiragiro minisita najja n'akijjawo muteeka ye yakijjawo mu buyinza naye muteeka kikyaliyo nti kooti kyeyayogedde kyekiki kyekituufu kati abantu obazizza ku ttaka naye enkeera oli ajja kuddayo akomewo n'ekiragiro kyaki kya kkooti nebwekitwala emyaka emeka abantu ate babajjeko nebwekitwala emyaka emeka bali batadeko obusente bwabwe babumenye ate babumenye kubanga kooti order yali frustrated kubanga kooti order nebwemala emyaka abiri yasigala alinda olumala okuvaawo gwe ya frustrated akomawo naga nti ngaakomawo kati ngagamba nti minisita mayanja ye yali mu ofiisi luli kakati minisita mayanja taliimu avuddewo so nga ate minisita mayanja yakozesanga obuyinza nga alina gyakola ki gyabujja kati abantu waliwo ensobi ebimu ku bitutawanya kati nga ku kiteezi byebimu nga byebyo bitwogera nti enkwata y'ebintu erabikanga naye erimu obuzibu nzikiriza njogere ku kintu nga kyagala kyobadde oyoleesa ekyo ekya mukulembeze w'eggwanga okujja okulagira n'agamba nti abaamagye bebaweebwa contracts okuzimba enguudo n'amalwaliro n'ebizimbe biki kyali kikyamu kubanga waliwo etteeka erya PPDA eriraga engeri omuntu gye bamuwaamu tenda so you cannot give a directive bw'okola directive oba oleesa ebizibu anti kati president ayinza okubanga saagala kyolereza bwoleza njogeranga muntu wa bulijjo alowooza obulowooza ndowooza oba
ebiruuzi byange byenina kati byenjogera nti president amala okulaba nti ekitongole kino kikoze bulungi ebintu byakyo ate nze president w'eggwanga ate bwe muleeta ebitongole ebirala bidibaze mukola enguudo thickness eza millimita mukaaga ne mukola ssatu naye ekitongole nze kyempruvi nze nti kikoze bulungi ate nkirinako obuyinza bwe nnaasanga nga kyembagambye okukola si kye bakoze bajja kutunka nange ate nakyo kitundu nakyo kyaddembe okubiidinga okitegeera kati olw'okuba nabo babiidinze nze purezidenti nkozeyo kaluli ntimbeeyimiridde okitegeera kikyamu kubanga etteeka weeriri waliwo etteeka lya competition lero anti akati awo dictatorship weekoleramu akatonotono kati etteeka tuliteeka ebbali kubanga waliwo act nambi ya PBDA evunaanyizibwa kukola okukola procurement nebeera backed up by the competition act tuli fenna ebibiri bino bigamba nti you must come mwenda ku meeza joyogerako ya myaka ebiri gye twogerako naye ate nga sinaba gireeta negundi olwedde ebadde ekireeta PBDA act etteeka erikwataganaku ebyo line wetulimu procurement ne disposal eyo nayo weeri libaddewo okumala ebbanga nti era libadde ligobererwa machas wabaddewo obuzibu failure mu implementation teri ku ani gwe bawadde tenda failure eri mu supervision ne supervision eri wansi wa president alina obuyinza ku executive director alina obuyinza ku site engineer alina obuyinza ku physical planner director alina obuyinza kuba sub account physical planner kikiriza council bwabanga waliwo akoze nga waliwo ekikoleddwa nekitakulwa bulungi amukwate e directive to arrest is clear kikiriza ekyo nkikiriza kikumi ku kikumi yes kati bo bonna bayalese bwe bakola ensobi tulidetaani akati anti kati abo kyegambye nti kati yali accountable tulidetaani kati asosi anti mumugambye enguzi eyitiridde ebintu bikola kati nange kanveeyo nkoleyo ekintu kyemmanyi nti kituufu kampa assignment abantu bemmanyi nti bo nabadisiplini problem is not people it is a system kati ekyo nakyo nkukkiriza nga system yesiza abantu sinagitereeza system ate adedda you can do nothing without a system nga bagenda kukolerewa anti kati tuzimba system nkikkiriza system yeteeka okukola naye ezimbibwa bantu kati kantandike ngizimbe naye nga bwe ngizimba eggwanga lisigala litambula kansooke nnoonyeeyo abantu bali be wayisa bali competent bajja kubeera corrupted kubanga omutume Lawrence Akidume yagamba nti if you are a rich man bwajoininga abaavu bana in 2 years bajja kuba abaavu batano ne bwolireeta omuntu ali clean n'omuteeka mu bakyafu ajja kuddugala so the problem is the system abantu bonna be tuli commending ofuna emirimu balungi bwe bayingira mu system ne bononeka kubanga system yo yennyini ekuteeka mu mbeera nga singa ogezaako okutakola kyebaagala okole kakati bwewolesa esystem bakusetinga yo nga gundi eri organ eroba department eri gyolabeyo gyetwogerako yo system namba kati ewedde yo yazimbibwa system naye genda kukola wa ati kakati ate tekola kubanga magye ekola noza kati kanjogera ekintu ekiyinza okunyiza abantu abalala kati olaba omukulu ono mutabani w'omukulu Jenomozi alina obuyinza okwesimbawo nga pulezidenti kubanga naye munna Uganda naye kati obuzibu obuliwo ffe tumumanyi ng'omwana waani owa pulezidenti bw'ayagala okujja nga tugamba olabiye ye point eyo okitegedekyekigamba so waddembe okwesimbawo bw'aba ayagadde ng'omuntu wa bulijjo kati ffe obuzibu tumuvuga muza kwani ku mwana wa president tateekwa kujja kulwaki anti bwabanga alina competence ng'alina obusobozi ajje naye bw'abajja twagala avuganye n'abalala ng'abalala bye bavuganyisa obuzibu bwe bubeera kwe kuleeta ono
abantu balemesa bonna baje ku platform akati omukaluru mukaluru abantu bakoleje abantu bakoleje ko president yetali kugamanti no mwe it is okay te china banga kaluke kasalawo te china buzibu era ni tata wa dembo campaigning ro mwana ye kubanga mwana we kubanga mwana we kubanga nangu bembanga nze ne simbieho era mama nja kumuita mchala mbabaze gayaza ajja kutambula naye kubanga yaliwo akati gwe chuchu yogere ichi bagera ku kati olabiye muleta kati bwana wa president aneda it is normal life hadi kubanga na bagendo campaign bino mamu yamba ko chiri che badese bade ya kuleta chiri nti ya amaje tegajja kwezi ku bidinga kubanga nti president ya gagala go galino obusobozi nga go kati gajje mu firudi tuleme kufirwa companies professor it is a professional body andi akato buzibwacho bumanyo bujide nti companies engineering companies ezibade zikole emirimu bwejito zitandise okugalawo kubanga tezikyafuna tenda zonna bazitese ku CDM singa abade bajja ne bagamba nti gwetwala eno gwetwala wano kale bezibera 10 kubanga bano bayina recommendation bawe konya omukaga kugende mbachi kugende mbalala itas diwashono echo cho nchikiriza kubanga betutatambula ku directives mukole muti bino abantu bajja kufa neda neda kanso oboya galwa tuyagala egwanga tiite kwa kutambula bwiritu echo cho nchi wakanya echo gamanti directives buli chintu chona tituswa kutambula bwetu tiyo kubanga betutambula bwetu tiyo kati kankuweka echo kwa ko president Museveni wabanga ye aina directives nenga akola bulungi kati walala wekayo mulala nga ye bulichayo kera anachitanga je bwayagadde tugenda kuda kwa amini twafuna mu buzimu ekyo sikikiriza nsinange sikizikana wali wa directive yali kubana mukali akatu kebade ngamba nti ekibade chikandesa kekano nti president Museveni aine ebintu bingi bye mumuvunanye nti bimulemye okukola nti abantu be bangiri babikola angiri kati ndoza wali wali agamba nti naye nedda nawo bene kakasiza abasobola okunkolera ekintu kino ate nabo balina obusobozi newe nabaza mukuyisa mugundi eri bayinza akakungunta okubasuula ate nga bali nkoledde ekintu kino bwe namala okukikola n'abantu bajja kulaba nga bakikoze bulungi okitegera kyeŋŋamba nkufuna kati naagamba nti kino kyo bakinkolere tekitegeeza nti etekwa kufuuka nkola kati abo baagamba nti balungi ba engineers balungi abasayininge babenga bebakola supervision nga bavunaanizibwa okumonitoringa projects tenders babadde abalala bajenga bebakebera oba kye bakoze kiri ku mutindo be babera supervisory role very well supervisory role ebere yabo kubanga abesiga baripotinge direct we nti waliwo tenda tuzimba toilet bajje bazinspecting by inspecting tujja kulaba expertise yabwe kubanga sibanji otherwise munanga bajata ngo kulikurutinga abantu nga babali kurutize maje ninga bagenda kuzimba ngudo ito kisoboka tusobola kubera mu no omulimo the constitutional duty of the UPDF mu constitution kukuma borders a Uganda so sikulima ngudo we should tulino kuba kupinga mu line yabwe otherwise tujja kufuna basomie kati abaana abaana abo they are civil engineers ba touching oku supervising emirimu they are electrical engineers good yes tubasinga ku district nga officer UPDF nga ya supervising emirimu ejili yao simple thing tuchikole bwetu tuga as attachi nga yavunani simulese gundi expertise yes ajenga attachi nga yochimulese a technical person buli ekikolewa kina kubera kuchi kumutindo it has to move that way. Naye abirenga inaja reporting nga atambulya ku order. Nti wabawe kichamwe kize bano bakimanyi ajaga manti no ajanga compliance officer make sure everything is followed to the dot. Nchikiriza. Netu sasida bekitezi. Bekitezi tubasaside twamaliriza nga nakomyo kulyanga batu sembantu monana. Naye nga ate bangi bakyali okubanga owulira buli avaayo agamba abantu musanvu famire yonna bapangisa bonna kanso medadi segona nawulidde nti yafiiridwa naye olaba n'ebyuma byetukozesa okutwekizum okujjayo okulikavaringa titubirina tunuulira abantu baffe ababadde bagwa mu kaluma
Emotoka zigo tetulina bima bijja bantu mu nnyanja. Kalumanga ali ku kkubo wali. Omuzungu yazimba omu ataano. Naye ng'ayina obusobozi obuka wansi n'asimba pira n'avaayo nga mulamu. Ffe mu 2024 tetulina kyuma kijjayo muntu aguddeyo. Where is our focus? Just being rational. Lwaki tutunulidde ebintu ebirala ne tutatunulira kintu ng'ekyo. Abantu bagudde. Yes. Nze nandisuubidde ekyo kibaddewo nti helicopter zandibadde ziri Kiteezi. Buli gwe bajjayo. Twali tufuna ebyuma ebya buli kikula nga bijjiddwayo gyonna gye biri. Niba nga biri mu kifo kimu nga gye babiteze ku headquarter nga bivuddeyo ng'omulimu gwabyo kujja kusika. Naye katuteebereza ojja kwagala kusima abantu. Munda ati no batekako kigureda waguru ne kibanyigira wansi no belanga ate bozo kutasa ato batabusi kubiyuma betusobolo kozesa okuzula emira abantu abaudi mu bubenje buno kubanga mba kya bagamiddemu tuina kuta gurede male bali nyako iroke jenge yasima ebasale ebasimbe mu agume basale teriyo mechanism daje tusobola kozesa ebayo where are the technical persons teriyo biyuma ebyo biri ku mulembe guno ebisobola okukozesa okulikavalinga abantu abo tebiriiyo. Ndoza ne private gundi ezo zibayo naye kiri kyogambye ndoza tetubawa mirimu. Tetubawa mirimu bali frustrated. Abasinga baggalawo bali mu kugalawo. Abazikiza omuliro na kino ki. Waliwo kampuni ez'enjawulo ezaali zizze. Ojikira nga bayolesa ku mimoto kawo. Babiyolesa bali twabira. Naye ndoza babeera gundi disappointed. Tebalina mirimu. Abamu bali mu kugalawo. Bali mu mabanja. So wakati ebintu ng'ebyo nze mbadde nsaba kino kituyigirize nsaba Kiteezi abeere ekyokuyiga gye tuli nti bwe tumala okulikavalinga tumala okusaasira tumala okukola biki gavumenti etwala obuvunaanyizibwa bwayo kyonna kyerina okukola ku famiri ezo zonna nga balina okikola bwe tumala okumaliriza embeera eyo enjega nga yonna ewedde tutuule ku drawing board twebuuze ekibuuzo kaakati what should be the way forward ekyo nga tunaba kutuula kwebuuza kibuuzo the way forward tumala biseera tujja kweta wanya tulekane tulekane but the willingness okwebuuza ekibuuzo what should we do at this moment twale ddala kibulamu nononya tunulira abantu bambi abaviriddwako abantu babo mu bulumi nononya olaba emotoka emu yize nonya ne weyita teina weyita teina weyita infrastructure development ebintu ebitutawanya olaba nti omuntu ba applying for gundi for building permit okuzimba ofuna obuzibu kubanga bakwetolooza mu ngeri ya kigenderere kimu ekyokubiri ye KCCA okuteekawo enkola egaana abalina endagaano y'ekibanja okukulaakulanya ebifo byabwe babaagaza kyapa specifically kyokka ekyo tekiri mu areas endala bw'ogenda mu areas endala tekiriyo it only applies in Kampala nti omuntu alina endagaano y'ekibanja kye tebamukkiriza kuzimba bwe badiringa na muntu alina kyapa kyokka which is impossible kuba tebamukkiriza tasobola genda therefore kuba tebasobola ku approving plan nakutegededda kati ayiteeka okusala emagezi okuzimba nga ye bwayagadde now you are talking kati olira ebintu ebyo kanso kati ate gwe kakati ndoza tukola kati gw'olimu eno woleleza bantu oteeka okusala ove ku side eno ogende mu bakozi b'amateeka kati oyinagenda mu parliament eno temukola sigasa ogasa kitono kati owulira ebyo ebintu byonna byokola byoyogera tebigasa eno bigasa eri waggulu kati okoze point omuntu alina ekibanja kye agenda mu gavumenti n'asaba pulaani bamulage engeri gy'ateekwa okuzimbamu bajje bakole save ku kitundu bamu advising ogenda kuzimba booti ne booti pulaani eyo eri structure eri kizonna baziyiseemu baja approving tekisoboka kubanga talina kyapa naye nga wuwe era ayina endagaano y'obwannannyini era bw'omusangawo tomugaana sosola gamba mbu oliyirigale wano aba ayagala kulimirawo alimirawo ne bwateekawo akayumba ke teri akamenyawo agenda ne mu bbanka n'ayeewolerako naye bwagati njagala kukola ebintu ebiri ku mutendera
plani mujimpe njirese muji approving tokirize bamukiriza kati uli na azimbanga bwayagala ekuba ali blockings talina abantu abalati baina ebayita nabadde kalungu nabadde kalungu ngangenze mu kusomesa baweleza nagenze kutuka ku church wenaita ukugenanga ni nawe mpita church badeo waliwo mugage yaze na azimba mukubulya church ati ati oh ye azimbiyo abakanso nebagamba awo twagana wano batu alemesa bala basatu kuzimba wono yazimbiye watya yajja ku weekend ugende kuziba ku Sunday nga ye mwaje kucha ku Monday nge nyumba yoweri lwachi tebajimenye anti kati ye point abantu bagamba lwachi abalabo namu ali mukalechi bamenya ono ye yatandisa ati okuzimba ifana bwe bityo kati mukweto olulanze nonye kube dale kalisa wekola ji webasoro kuita okujja ngale mwati a abantu bonna buli bajja ne bazimba mu makubo kakati nanti there must be easement ateke ya ogera kati district eteka la easement we didi iliogera ku easement nti wate kukubira access an access road kakati kanso waliwo amakubo kanso gate ko kutondawo na yene agaliwo nga wegali bagenze ne bagazimba mu kati na bulitane kanti kiki anyavunanizwa nduzira ukaso municipal town kaso kati bana abana bano ebatuma mu field kulenguzi bwe bajja no bawaye mitwaro 10 nga bagenda nga bagamba kubirira ne baitawo wiki ne bakomaho ne bakwata wirubaro ne bakola bichao ne bawaye mitwaro 10 ne bagenda kati gugenda okugwako ennyumba okutuuka okugwa nga badde emitwalo gya bwana emitwalo ana giblockinze kubo easement tekyaliwo no access road kati abantu public katemba aliyo eri mukubona abona kubanga baliwe yali de emitwalo meka kwate nyumba zona ne zizikira moto kanga teli nawe kola chi weita neche tuchi chuleme chivako kanje tuchizemu kubanga ichu chifuse kulunze ncho ochogede ne nchulira nga jechiri lwachi tibateka weteka nti omuntu alina endagaano nga alina obwannannyini lwakiri bamutume recommendations lwakiri bamutume recommendation tigenda ewo omutongole genda ku ROC genda ku ROC 3 genda ku ROC 2 bakuwandikire barua ezikakasanti wano wawo plan to approving ozimbe ekintu nga gyekiri kubanga enkole ne ya maya si ntufu Eyo kukweko mtwe. Eh no ganti ngabwe sibalaba. Eh damwe temunda. Nengo mtogo bakwesi. Gwe mutondo nnyo kukabina akasiga dewe. Akati oganya omuntu plan sija ja provinga. Nenga bwaite bali gwaganya kuja provinga mateka. Bwakuwa kakadde. Umugamba zimba kubirira mangu. Bakamba banga tebanna tu. Kubirira bagu bakamba gitibadde kujiru akitsi wali wonkola uja provingi. Kuwanga nebo bato ja province ira bajja kuzimba ira bajja kuzimba newe bazimba ate bajja kuzimba bubi kati kyagame te bibi yogera ati bikole eno mukuwolereza bantu bikole eri mu police making yes kuwanga bizimbe bizimbidwa nenga tibina plan kati bano bemugamba ba stay engineer mubavunana ne stay engineer aine kizimbe kya imiride nga tamanyine bwe kya imiride kitia anti je chiri taina mani power kubanga ya tegera di mbadde manyi bano ba inspectors building inspectors ne nowa nowa muruka iwo muruka wa chief wa KCCA erina ku buli parish chief wako Chitu. Tulifena. Kati chibawo chitianga chifu tamani. Chifu. Mitwalo 10 jaguze sikuku. Baba vunane. Baba vunane. Yati chiyo. Bogama nti katuagala kola system. Kati okuja wewe. Tani kukuvunane. Kati okuja wewe yu. Kola system weri jogambi. Baga menti omuntu anazimba nga. Ye. Nga azimbi nga ina plan ili approved. Chifure nga chiri affordable. Chiri affordable. Nga chisoboka. Nga tuchile meseza. Kwa kuoleleza chichilo. Nti ploti, standard ploti. Ija kubabu yeti mochibuga. Icho tuchikirizi. Tibuwa wali na haka fukatono.
nga teka yako nyumba kusinzira ku plan okusinza ku nkula akula mujita mtiyo ye kitundu bwe bagamba nti tojja kuzimbawo nga kenkana bwe kati sagala kuwolereza nyu kubanga icho kyekireta islam nebira yes kyekire kivako obuzibu e na yoli akafoke kamala gwe mugamenti 5 ku 10 5 ku 10 bobo ina 5 ku 10 ukirizibwa okuzimba oba bakoma kuchindo za bakusinzira ku kitu kunkula kuna ne kitundu weza bala baba kiriza ne decimal bamusamba kati ate kitu simu Kampala ya hache gamba simu Kampala kisinzira kati ebweru wa Kampala kati akamateka we gali abantu babaterebo enkole nyangu abantu bazimbire ku plan baba lake zimba boti yes. Kifocho bwe kiti kizimbo kiti South Africa decimal zibanga musamba yes. Kubange ku, akagate kabera kuvo ku, kwenyini kati oruva ako boti then nyumba etandikira immediately nedda munda ne kagala jikabera ku iyo musambu kati ye standard plot wano ngo gisanze mu emirundi emeka 2-5 kwata enyumba etulamu bulungi ne gate yayo orufuruma oyingira mu kubo enyumba ziri ku order enyumba etulako bulungi nyo nazisanga Cape Town bulungi nyo but well structured bazi zimba bulungi bulungi 5 kwata 5 kwata 5 buli omuna janga batandikira ku munne natani odale kakati singale tulina supervision in fact Kampala yenyini yandikoze bweti KCCA yandikoze plan ne government azimba mu kibuga yene nyumba bezi twezi twagala ziteko kuba enyumba zejini mbuzimbe nyumba nga zingangeza akalo fanana ninga plan yazo nti bobo zimba bo zimba boti tokola plan iyo tojija jindi oja kwete bizibu wano bakulage engeri joyino kuzimba okusinza ku kitundu mwogendo kuzimba zine ze nyumba zetwagala plan zibenga weziri oleme kwekubira iyo botuka wali ba government kuno leno neno neno ronda kwaje otwala you can only modify ngotede za mukatono eche tuogera ku commercial ne residential yes. Baba kolele kifananyi niyo linazimba ngeyi wachemanga olunazimba ngeyi wachenguru onakwata mabatige nagayiwa mulija lwa munne kati notunulire entale za mataka entalo za kweroga obuzibu bonane bujja nenga ate bandi badebe babikiriya lingadda nze kino kyenyagala okusaba nacho se ngama tutina aba ngabo government abayizi fuwe bali wano banji ekizibu kiri mu compliance compliance yeki okugoberera amateeka kubanga okugoberera amateeka okugagobera kitegeeza nti abakuwa sente babeerawo abakuwa enguzi tebabeerawo babeerawo naye ngo kyoyina okola oyina gamba nti kino kye nfollowinga ethics ezo zoweetaaga nogamba no esente nzirabye neyanziza naye kino kyekirina okubeerawo ekyo singa tufuna abantu abalina omutima bwe ethical standards Uganda ejja kubeja tetere tetubigoberera tetugoberera ne bambi wali abagezaako nina abamba tukani babera overwhelmed nga nga pressure na yekoletya eyitidide tusawa satu zenyini tuteko kuva wano e obudde nga buddo senyi tuteko kuva wano kitezi tusaside abafiridwa ne tugamye nti kibere ki kibere somo dala tugenze ku makanisa kike kya baddewo ku neighbor neighbor Rwanda Rwanda bayongedde okuteekawo stringent measures ku makanisa bayongedde okumyumyula mu Kigali ekanisa baziteseeko akakwakulizo eteeko kubanga etudde mu kifo ekiri mu Afrika ekanisa iyo the decimal 5 decimal 5 kubanga ku decimal 5 kubera ko parking ku decimal 5 kubera ko offices nga ne parking ebadde ampo bino byo ku parking no parking mu rugudo no parking kuki ebyo tebabyagala abantu okunonya ba parking so a church ino kubanga ina ampo parking ino kubanga ina offices kubanga records ziteko kubera u abakola ku church bateko kubera ngo inawo basanga but not at large nti munonyeza kusati ndi aliruda wanti yakide chemanga kati mukubire kasimu bayine basanga records bwo banga bagala kulaba financial statements ziri wali bwo bagala kulaba registrations nebira labyonna we biliyao you can go and visit the books of accounts nebira actually chichu yogera kati wana mu Uganda lwe chikola lwe basoko kukiraba nti je chiri kubanga na wana mu Uganda je chiri echirwa chikolebwa echichu yogedde chikolebwa
mu ngo mtu asawa license e gataba gore yeah, very what true. They need is ample parking, uh-huh. Office, yes, toilets, toilets, mm-hmm. E kizimbe kai obaka tono tono nenga kazi kanyirira kanyirira evyo ne ownership ne ownership of the property of the property kati ne registration ne registration so ne obange webyo no bilina nga toli toli registered anti banonya ka legality kali banonya ka legality atera mba eno tuba tulina nokutekira ko recommendation okulaga covering ugwawa kubanga nacho chikuru bakupressinga wa wano mu Uganda omuntu bwatuko okusaba license egatta abagole ekyo bakimusaba kati nchije kuchijugide kuchiwo chogambi wateko kuba parking wateko kubera office nebirali fana bwe bitu kati do Rwanda bagamba buli charge buli eteko kubera ne decimal 5 zizo kati tuogere ulimi wabantu lebategera mangu ze 40 10 kubibili 10 kubibili eh chikumi kubibili otuzako structure ya church era church inakubera permanent nga yizimbidwa ngate mugenda kusenguka uncha kubanga chicho bachinonyo kuanga anti olaja nakube chigwempe nga chile chali ku rentebe ikivera nakole kivera kena kunganya sente namara navao ati kivera ngali mutundu bale akati ebintu byokubanga oli mutundu bale ngo kunganya sente nomara no weta tihabia gala nuvai kumachayo gati mukama ngabi wanomveo ni e, anti e, kanisa mungu kanisa chawa nchuwedeo kanisa kutukamba ya muyo kanisa chawa kanisa yi si chizimbe kakati chiba ngawisaichi ya muyo then katosolo za sente za abantu kubanga asente hatefu na azimba tutia anti akato gena kuzimba wa anti tukena kugula kugitu kena gula taka wa ati tunaligula tenga tituina sente anti mugena digula wa huona muyo watu tuwala kati anti muino kubela specific chovola elite baba kukiriza kumala banga ngoli mu temporary uteko kulaga plan banga chiri ogendo kwa advance okuva mu daleri mu kutoka mu daleri echo sokati atali na busobozo obwe kanise badite na busobozo bacho koze batia ugenda wegatte ku munno mugatte iwanda bagali bagagaddewo ibagaddewo kati kwa tubakawera kakaga kakaga akalala okugata kuziri eza estada within akati chitegeza anti chetuyinzo okukola kino finze badenja katu boring leaf kuchechi genda maso botunulira echo chebogera ko chitulisa anti chechogeze bintu bwebitu botunulira cheba ngojeko kugama anti ojide ku mukono kuludda olu criticizing ne tudeko ne kusaidi endala kubanga coin yabane ebitundu bibiri chichi kyalubirira kigendererwa ki what is the intention iyo kukole echo inambe mu is creating order it order itagisa number 2 a sense of belonging making a church a home and which home is perpetual home perpetual okujifula family home abantu nti abene ni baba yagenda nga bamugatira ngatera tibajja gisanga ngateriwo tulalero labaweri enkera teriwo ngateriwo e church eteko kubera nga chifu omuntu yenna obuvunanizibwa ne president nga asobola okukyalawo bwe baba ba omwana ba mu dedicatinga obaba ali babatiza bakwanga waliwo babatiza abana bato kati fitu bavyeko tuze kubalukole omwana gwe bawonze dedicatinga bamwa certificate ya dedication obaka certificate ke kabuze akati omwana addayo eyo ngafuso omuntu omukuru muliko dizine banonya muliko dizine akati ii tuwa mdedicating ya wano. Imiaka tijuweze habili mwesa tu. Nga tukudawada mrecordiz habili mwesa. Wee. Watu kukubwa mkabiniz. Ziri mrecordiz. Recordiz ino kubela nga ziri safe. Kubwa katubochiba angoli mkafoka kanyigo. Bwemuse nguka. Ebintu bibula. Kati fetulino buzibu. Nti bintu tubi yogedi tubanga tulikumpeo. Situ ogeda na balo koleba nafe. Abala tiba tufako. Government tituuli zakati. Ya tubasa atuuli na tuogeda biafi. Abalo kole. Tubi uli ya mofi somu. Kati umutume nze bimu ya bigobanga na ngama nze ndekelebi ntwe binini guwububuli tuivyo gendo obukole obukole nze ndekela garagaji ne Musa bu yakola nagata binini biba biganye mubirete wangu yali yeseru ya muwa magezi yeseru nago uja kutu kila buwerele kakati
Waluwa dage vya sindiki. Na nefuliriza. Ati waluwa nefuliriza. Na nefuliriza. Na nefuliriza msumba sewa ninyo. Na nefuliriza. Ya mwagende wa yuswa. Sewa da. Waluwa mitu emu biuliriza kati. Abagoli. E kanisa. E gata abagoli. Nebajia. Ngumichala yafunye obuzibu. Ne ya gatibwa. Baba gati ya wa mbalukole. Akati ogeno kuuliriza. Ngumagama tikati. Dayo. Mchachi. Babalunga mii. Olinga lwa kugamba ndiye kanisa techi aliwo yasenguka da yasenguka numukati yaginde jedda ti a yagalawo kakati ebyo government yabigana tosobola kutebasola kuwa license nga tolina kati echo bulimbaga jo bulyange fanana bwiti nga baba gatabagala uchitegeza e kanisa ti yaina ti yaina bisanyizo Tia ina la isi. Era bagati wambuchamu. Bagati wambuchamu. Nobuba mbage yote baduwa mateka nge yaliwo. Bweba kukamanti bagenda kugatita wano. Babuze. Muina la isi. Muina la isi. Kumanga babu. Nena la isi ino kubela displayed. Abalukuli tu ina la isi. Juzi juzi bana abali kwa walijesua USB. Biba chijiyo. Ngabalaga. Nti amakanisa ga abalukuli. Gega chasingu kugata abagula abali mchi. Ebitundu anamu musa. Anamu wenda. Kuchikumi. Anando zanga mukaga bwichi tu. Antu agaseko nebano bali badeye ko presbyterian yani baje ko baptist. Abona twaba kutete tubakomi yao. Ee twaba gaseko bonna. Baba kitundu kufi. Kati abalokole kati omutra kubuza abuza. Ti abalokole e kanisa zaabwe tezega tabaguli kubanga bawulideyo olibo asinzira kumbaga omwana weje bamugatira mu kanisa fana bwetu. Nga cheche aliwo kati nga yalooza ti abalokole nedda abalokole bali organized. Abaluko yiba ina license bagenda ne bagisaba ekifo ne bakikola ko ne bachi inspectinga ne bachi gazettinga ne bachi licensinga yes byonna tuli mu mateeka so kati ekyo kijja olwo kubanga nga ekanisa eno erina obusobozi ekifo we kiri kiri kiwagambye ownership bagirabye ekifo kiri mateeka kiri permanent kiri permanenti china office uchina office bakuma record z enkera bajabasa ngawo ekyo kituka kudala nga naye baba senguseewo lwa butono abali kudala ifana bweritu era bakugamba batu alobuvunanyizibwa nti wali wafunze twafuna ekifo ekigazi twafuna ekifo ekigazi twali ugala twali wano Mengo, kati tuli lugala. Tuli lugala. Kati ulundi kuzisita wangenda mutibi. Iii. Bwesi nguka baba kwe jibala zira nuba manya. Kubanga bali established. Kubanga bali established. Niyo kudiringa no mtu watali established. Tunuli la nabibobuli imba abasinga. Uba abantu aba inenjigirize itategele kabulunji. Abasinga tebali established. Ngojeka abamu. Ni majority. Ugendo kulaba nga tebali nawe bali. Tebali nawe bali. So kati government waliwe bintu emuchu yicho watu wa government waliwe bintu emibi yiko la ngeyakala order. Ngeyakala order. Kati ya bubachu kwezi order. Kati famaloko letuwe kule muomulimu. Ngatechini naja. Ngeyakala government wane ya wano ya detechini na nefituwe kule muomulimu. As long as kitu gatako. Self regulation. Kitu yamba. Wanga bali watu wade akateka ako. Aka self regulation. Tucha akalina. Tue regulating ifika. Nti tutambule bwe tuti mpozi ekyo buyigirize nze kyengama nti tudirizemu Rwanda ibabaga muntu mtu atekwa kuba wa degree fe wano omuntu ne bwabaye na diploma muba mu theology oba mu ki ebintu ebyetaagise kanisa okugirungamya abirina nze kyembadde nsubira abirina diploma bwe bango lyagirina nze requirement enkulu nze ndowooza government kiyandikoze yandi badde dilinga ne kibayita denominations a denomination has power okuzinga discipline olini wabira ina masters ne phd ibirina makuru tekinange kyo akwata kwa 6 season na discipline ye na yesi ngabuli buli church bagamba nti ni waba wajeyo okulungamizwa kugamba nti every church must fall under a recognized denomination. Wabewo denomination is recognized as weredwa credit eziba dewe serving for a time. Ngazi zi nga once ogere ntia is retested. Nga with the credibility with the president Museveni ziyagamba ezimaze okusimba emirandira. Buli omuna abako jali na lini. Nebino byogamanti nange ntese we mpya. Wabewo process denomination wezaliwa.
indala zisobola okujja naye zibeko wezino okuyita ichanjawulo ku fellowships byantu chanjawulo kubanga denomination guba musingi fellowship teina buyinza ku deininga fellowship teina buyinza kwaula tetuma muntu kuweereza naye atuma omuntu okuweereza ye denomination kadingaje baita Victory Christian Center Victory esimbo muweereza emwaula emusomesa emudisciplinga emutuma kakati echo Rwanda yeki batakiriza bobagamba atekwa kuba wa degree atajirina agalewo kubanga tebalina denominations ne narrative ya President Museveni yagamba tujja tunulira misingi wanomuntu asobola kuba ne ka certificate k ne nga ali wansi wo musingi ali wansi wo musingi ayiranga kyakola kitegeera ali wansi wa Church of God aina supervision yayigira ku muntu nyanga ngalaba yes. atudde wansi w'omusajja wa Katonda kumala emyaka ngaweereza ngaweereza kati omuweereza ono gwatudde wansi ye akakasibwa yamuwandikidde n'ebbaluwa yes certificate ya mutumie agamba ono ye alina obusobozi ebbanga lyatudde wansi wange alina obusobozi kati gwojiga yeyo certificate tosobola jiga tosobola twala ya university tosobola eno yebere nkulu eno nkulu ibera nkulu kubanga fu wanu mu Uganda twateso kino kibaita DIT DIT yandi badde nnyo ku mukono guli apprenticeship okukola ngo omuntu alaba tunakola hand zone tujitayedde mu bintu ebi bya factory simanyi bya masanyalaze nene ekola nibira niwe fene ekola ekola so bwo tuchitetera mu line y'emisingi omuntu asobola kola fujjo mu musingi omutume yakyogera ko wano olala nga tugamba nti baganda bafendoza ba Anglican Anglican Church bakirina ti omuntu watula wansi wa bishop naba naye natula naye myaka 5 bano ba nze musitulire ensawo ndetere kitabo kino yagenze okuweereza nga atuka ekiseera nga n'ekitabo si ya kimutuma wabulono ya manyanto na cheta amanyati kwano yetaga kwano yetaga kino wale yetaga kino na akira bire myaka 5 uyasobola kubera reverend burungi nyo yes learning by observation omuntu ayize nyo kati onole bishop bwa muandikire barua nti ona ayise wademe nokumuterako nti aise servanthood gundi yajimazi leadership gundi yajimazi kubanga yamumanyi amumanyi na transcript yajimu wadekati ajidegera achize esomo linalize yasokera mu discipleship yali na alimala nagenda mu servanthood ilo na alimala muso ayiza kana masobo kati bwegomba acts abyo nayi byafa ibye kanisa abimanyi kati chichi ayagala enkola y'ebintu ajimanyi kubanga wano omuntu alaba leadership nalaba actually omusumba wali badde nibwe kwali badde tusoma bi bintu ebyo ngoje ko kubikulwa na kye kati ekyagazayo ka certificate kano nti omuntu ono yadde ayino kubikulirwa ayino kuyitibwa naye enkola y'ebintu ebere within the doctrine aha abere mu doctrine aha kakati ebyo kiri kyolese kya denomination kikulu nnyo omuntu ono alina gyava accountability alina gyakola ki alina gyaripootinga namwe mwagala kakati fe tukola yadala ebbaluwa ne tuziweereza nga nani RDC police post oba police station RCCD ne tugamba ono bwe muba muyina kye mwagala mukube ku simu eno nga tutegeeza nti tumwesize nti bw'olaba ono olabye ffe naye wabaawo ekisobye yogera naffe kati nze gavumenti eya Uganda ekope ebintu ebimu okuva ku bantu abalala naye ebimu ebireke teyinza kuleeta wanegamba nti bagoloko swaliro abalokole buli muntu alideko okuleeta ebbaluwa eya diguri mu theology oba bagiyita ki theology mu ministry divinity divinity ebyo bisoboka era naffe tusomye tubirina naye tulina abaana abatuyigiddeko nga naffe betulina betukoze eki betuyigiddeko nga tajja kuswaza akola ekintu ng'ate waliwo alina ebbaluwa ezo
kubanze ekigambo kyoyogedde kikulu ebbanga linamala ne musumba ayinga ngulumminga nayiga bingi maliriza masters ya divinity ndi kumpi jimala mbuzaayo myezi nga mwenda naye nkitunuulira nti nfunye buyizi kumanya bumanya obuntu obutono to okusoma oko togenda kukendeza okukendeera ati mbadde nkola ne ya public policy iyo national ngiteke bali ninga nti kamalirize mbadde nkola masters ya public policy obwongo obwo obwesiga bokuyimirira ibu neyimirira mu bishop nakola ekyasinga okuntanula nasoka ne nkola buno mu covid nakola courses abiri mukaga online nze nirabye nali njagala nenda ngezo kwange miaka ibintu ibi muntadi so atebwe mpuliranga sisomye mpuliranga ntandiko kukutuka nedda ninabye nsoma naye waliwo bikose byo kati ebigumo ebyo kwa tubirekere bwo tubirekere babuzayi buto naye kakubulire waliwe ebintu olaba fe kati fe nezimukotwa tuzibala zituita certificate of attendance nezo tuzisamu ekitiibwa omuntu ono yagenda mu seminar yegendi najimala mu weekend neba muwayo certificate over and over inacho waina cho waize ali nache yaiga kati cho kulebe kwa abantu ababadde mu business convention wali mundeba bano ba facilitator babaletedde ono na simba kino ono na simba kino twaba wede certificate over attendance ndio baize yes baize enaku nyezo kawezi baize ebintu omuntu byatasobola kuyiga omwaka mulamba nga agenzi bugenzi musomero kubanga agenda musomero nga bali bayigirize ekyo ku syllabus yes ne wano obuuza ekibuuzo kyo hands on yes oluva munda ngogenda wali ngokisanga wali mwangambye ku bumiwo ne bagakana akamyo kalaba ne bakikulaga bulungi zina ne bakikulaga you can learn nalabye ono mukenkufu ani nyanzi Nyenzi yoko ze stove. Ya juko zaati. Yoko ze stove ya bayo gundi. Akoze za oil mukadde. Baba di wajikula gao. Oil mukadde gogoja. Avamu moroka. Gogoja mumotoka yono uiwa. Banaba abakola service. Oil omu bajieko. Moroka ilimu ilita tanu. Kati ene wizibagi nezukola services. Munga sega demu sato. Naba mu butawera. Ee mutwale oyiro wo. Oyiro lite mwefumbe sawa 12. Umuke kufunyanzi yakoze stove. Yakati bakulaga bwekola ogira bako nakuyigiriza kano kafani kano kakola kino kulikole kabatule omulimo gwako kutandika fani eri kati fani ne generating oxygen yono akulagaga bwikola sisi yakuyiga wabona nawe nachikuwa na lete mitwalo nkago jugule bibintu obiraba ko kati waliwe bibintu mu Uganda nga osobola okwesiga omuntu okusinzira wa watu watude oba wani ani gwabadde naye sewunya Paulo yali wansi wa Gamalieri yali musajja mugezi Gamalieri yalina masters mu mateeka yalina masters yali musomesa wa mateeka era Paulo bamuulirizanga nayogera amateeka kati bwe yayogeranga amateeka bwe yavaga yola ngumanya ali gwe yatula ko wansi yali wansi wa Gamalieri yes. Kati government nzintisa nti bwe bange yagala okutwala ebintu ebimu erabire ku bintu ebirala naye yekola ebintu okusinzira ku nkole ennungamu wano mu Uganda amakanisa gano go denominations ozisita emisingi emisingi ya feji minene bagende batule Victory Way eri akufuru gospel na makanisa malamanji nyo bagambe nti ono yavawa ndi yava ekanisa ono yavawa ndi yavawa gundi mukakasa mutulage baluwa mudeyo basindika nti baba manyo kuveri olina ndi awo yo musajja nze namusabira ne mwana mukono gwa diyetula wansi wange kumali banga era yayiga wabewa kweyimirira naye nga sibigambo ngabo wamusindika wamuwe baluwa ordination kati ekyo kitegeeza ordination waluwa abantu abalina okudda iyo gye bava mu bukyamu batereze ensonga zaabo ordination certificates nazo zifuse nkulu
ordination yebera nkuru ne baruwe sindika yebera nkuru ne yebera nkuru e baruwe commissioning we are commissioning you now to go and be the lead pastor you na yonkuru halate cha bade Kenya Kenya yakoze ekoze biru na yeli mulaini bwete nga ye kuliyetingo lichikola abantu 17 abantu 17 nga kukuliko PSC wa affairs na abalala na ni security nga babagasse wa mubonna ne bado kabalonda ne abulinzikiriza ngero nda ye recognized ngero nda yo muntu omu a representative kati born again faith etula mu yo nero nda yo muntu ogu ajishikirira ne kerezia ne orthodox ne SDA ne Bahai ne Hindu abo bebakola commission bebakola commission ne kugatako na aba government ne bafuka 17 nga bavunaanizibwa ete biru je balete Kenya egamba nti bulinzikiriza etekwa okuba ne financial statements finance balina okukola nga kye bayita returns buli mwaka bulinzikiriza kati commission evunaanizibwa okubeera nge monitoringa nokuregulatinga monitoring what is monitoring okumonitoringa activities eza enzikiriza zino so kati echo chechiri e Kenya neenga ekirunje kikibaddemu nti bulinzikiriza erondo omuntu gunandi so muchise returns okugendo bachikiriza zili wezo kubanga fetumanyi returns za abagole kati mujja kolini ya church. Ya bogole tubagatta tukola ze Twitter returns. Kati nebano bagala return. Hi za bogole. Atiza bagole. Ate banda atwala ntu. Obugole ateka ticho kilala kiri separate. Abatiza babe bati ze bagala. Mujja kuwayo returns kusinzira performance yamu. Bikibye mukoze. Kubanga ze nkira mujja kubera mujja kubera mune ne annual gundi budget bageze mu bintu ebiyo bagala kumanya ibintu mu bikola mutya icho kitegeza nti bagenda kuba wanga sente government egenda kuba wanga bwe bango ina activities oyino okukola government ejja kubesola ku facilitate government bwe ekola nti kukuwa kyole accountability naye bagala itanizi ku bameka balokose kati byonna gwe byonna kubyogera what is your performance kadnet ikinene nyoti benze utatunulira byako yani yarokose naye batunulira nyo enkola ya mukoze mutya society community mukigasiga mutya terms of development nebirala nebirala yimu yingiza center meka musomesa biki muzisasanyiza mutya anti akati jukira wabadde abantu ngaba makenzi bayagala mwafuna center nga muzijawa era muzisasanya mutya ba makenzi yata abantu abawera kubanga waliwo abantu abafa mu ngeri bwetyo neda ekyo nakyo gikiri bati amutoza n'obuyekera anti era muzijawa yibwe zibwe muzifuna muziteekawa kubanga abayekera bafuna sente abantu abayekera zi government bafuna sente ne sente ziyitawa sawa satu amasimu kuba ku kiteezi botata simu ujja kuba okutukoze bubi waluo ampereza ka message wano agami nti those days marriages were in our Pentecostal churches were conducted by a person in any place but not in a particular place bagatiranga wonna eze mbaga jezili waluo abantu abagati wakati fabaje wali mundeba ne batugamba tubali registering fela tubagamba kuganti tuli registering abuli echo moyo mwachimala tituba damu bagata na yetu ba some process eno yetu asini kwa administrator na twala kubanga tukirizibwa okufe okuregisteringa abaki abagola abo kati ne tubayi some process ne babanga ndo akubati tusobola tutakubaka datinga tetinza gamanti tubawe certificate edde mabega era mateka bajja bagama mwagatibwa jjo yedde mwagatibwa emyaka abiri ejo kale ki ejise so kati amakanisa gonaga agatta buba mwaminyiti wagatta abagole ubalina nenga tibali tewalina license ngenda bugenzi mu chachi yo ne recognized utwale abagole list iyo bakusabe yakasola kati ndi abantu bajja kasaso bubera buvunanizwa twala buvunanizwa okolecho kati tutute ya masimu iyo ndoza batugulire ku simu awo edachi kwale disease no zitambudde tutwale ya masimu ngabiri gokka
ne text messages buboli na zolina aha and kanzugulewe zange mkulu Luwemba ya gamba bwati waluwa alikusimu itisokusimu kujia wange mwebali kuzimba gwanga kunsonga ya Kitezi nebilinge bibyo na bubonero wa politics bubonero wa politics wai ingilia structured systems ensi esana o nga mutu mutu kula mutu nulandoza atenga temulina cha kukola ebyo bufuzi bibina bilina obulungi ate n'obuzibu partisan politics bwai ingilia mu system kibera kika kunsonga yomuyivu Lugolobi yatesa okudira abajasi okubera byateso okudira abajasi okubera mu supervision yemiri mu district yera bidde nti yatugamye nti woteeka omuntu omulungi mu system embi tinayayo nonebwa yera bidde nti zete ziziba amaso oyo mujasa alina oyo mujasa alina immunity aina immunity ki eri bribery Muzaibu to sebo soma ngochayinza ekanisa enkya ejja kweta aganyo ageti soma ne aziza ne kali akoka akanku bien kawulide system ebanfu atono bagenda yita eno ne said ne said abusewada biro byonanze nabisoma di bato lusibisi bisoma abasa mchiwi bobo guda kamone ugwira kamonero president taina we azeyo wa eh dawzo wada jebe bibu wa ya agabi awugwira kamonero president taina buyiza bwateka eteka we litamwade ye kitufu eh taina buyiza teka bwateka kati ebyo bibu kama ti president waliwolo ayagira ni president aina akata akawai karuwa aina wa mujita ki na chuli yanga bachogeya mu covid au ti a president ayinobye gundi ngakola decree aha kakati ezo directives aha tezali directives zali directives eri maje na ye walinga wo statutory instrument ya covid control measures ya signing bwanga ko minister wa health kati nga walinga wo statutory instrument byasomanga ekiwandiko nagamba binone bino katinda gidde yasomanga tekala ministry minister Ruth Acheng kakati na mara gamba katinda gidde nete yayagete byali bigambo bi ndatosoa mtu ala mukoti kubanga yasomanga teka statutory instrument eri wansi wa health act kakati muina nobuyinza bwe mumuwo bulala sizi jambo goberera ekyokulabira ko olaba kumaje those are executive powers zazilina ikigamba nebo tuyingira mu social service ate executive powers zanja buruchine ne gundi nawo kasaba bawe teka tasaradiro leka kuloza ati minister oba president alino buyinza nga tolina teka dia sinzira ko na gambi yense wadaji ebyo byali Minister wa president obo muntu yena tebalina buyinza ebyo akyayogera bwatu byo biwanvu kugambi tuyinza okubisoma n'osula wano kati agenze kati kumuhozi muhozi alina dembe kweta bambi abuvuzi ekyo kitufu ne bwava mu UPDF wa dembe ekimukugira kati kubera anti akyasavinga ekyo sewade kinkukiriza ekitufu neyechi era si kitwayogedde twagambye talina buyinza bumulemesa kwesimba okubanga mwana kubanga mwana president kitwayogedde nebo abakiriya linze modality zizo zetagisiwa tekina buzibu kale kati nebirala bingi nyubiyo yakyawandika tutu tali kusimu hallo producer Victoria yebaziweza bakadde bange amina Ntuso kutastira kwa nge, eni wanafe abomu chiteza kwa kuhibaka nje genyo. Na hiba nange, mtaba mumbulde ku. Tukuse wali wale mkola wano dokita jiali, alese dokita serwata. Iyaba luku rubuiga tatu vire novu kule mbezo wa wabuko kusoro kufuna pola hapu. Mkie chige ilu wanda wane wafu chivate chii mza na kujanga tuine teka teki mokanai. Council Gorobi lwaki tuyamba ekintu kino bannange tukikole mu ngeri ya kikyasalu tuk
yemere ko fedna kuwa walukulete tulina oda magani sowala muma vale noga ni victory inorganize the church wedi inorganize estawa ya lero olia veni nagaba mukama yambise nagenda nakubize kibati ke nanoga yesente zano ze encha nabula yali wanda yalagawa nti oyo pastor yali ebanja simanyi mu senti nali famu banja naduke kanisa ya jitunda so nsaba abalokole fenna abawulire eddoboozi lino tujje ebintu bya Katonda tubikimu ebyobufuzi oyo Dr. Serwata ayagala bukulembeze ayagala kubeera bwati nedda nze siri memba wa Victory naye ekyo ekirowoozo nze nkikkirizaamu okusobola okubaako bye tutereeza nti at least omuntu kituyamba okutracinga yava wano yatuula wansi wa gundi era na ofisi ya LDC ebaluwa yaliyo yava ku Victory oba yavawa anange ekyo kye kigenda okutuyamba then ne bekikwatako batuyambe ensonga kansolo golobi gyayogeddeko baleete ku byuma ebimulembe guno mu butufu oyogedde ekintu bannaffe oli ayinza okubeerayo mu bifunfugweyo ng'akyali mulamu emu kubanga akyali mulamu ate grade ze kumuyamba efootola mu footoli mugaya Emmanuel ndi wamala. Okay. Unagami nti returns zikitegeeza kulaga sente zoyingiza n'ensaasaanya yazo sibu. Returns chizo obutakomawo. Returns tekikoma ku sente ensaasaanya. Kati vitu wayogede n'ekyabagole. Abagole bobagatta mateka ozaize betu achi returns. Nesi ziba chikiba ku sente zokanti batunulia kalika sente. Ngatuna bana wa sente bani boletedde ko sente hizo. Yes. Bayise mu mkola walu wali kusimu. Hello. Go sendiye yo. Wendi ku TV ya Fene Ngazi. Esibo. Ono imbaga Saulimbo inawiru MP2B na sana mu municipality. Esibo. President w'ekibiina ky'abakubi b'amasimu kibaita Supercolors Uganda. Era ba member soko kusasira baganda baffe ab'ekiteezi wamu n'obulagajjavu gavumenti we yakozesezza oyinza otya okuleeta ekimotoka kimu bwe kiti bukyo ekiba kisima ennyumba ezisoba mu 2000 nanyiize ennyo Saulimbo era amaze gabula okumpitamu esikaveeta bandiyesa esikaveeta nga 50 ne zisima mu bwangu okimanyi esikaveeta eyasoose yatuuse essaawa zadde mukaaga sawa mukaaga atenge njogwe yagudde okumakya abantu baffe tebandi fudde niyo lesa esikaveeta emu ate endala bagirese sawa 8 endala ne bagireta ku sawa meka wajetudde eggwanga lyaffe wajetu kasisi muli bagayaavu nnyo mumwaviiriddeko abantu baffe okufa mwategeera ekintu kasasira ajjudde neera ne musigalera nga mukira mutikka kasasiro kati abantu baffe abo bagenda kudda wa banange musumba buli muntu wali sabire gwanga egwanga tweyanziza akimaze obadde ina message hai message nyingi message tuina nyingi onagambye ki ono musomye ko mbadde nakamusoma ko kitundu atali coding kati audio agambye bizo president alina obuyinza bonna okusala okyayagala obo okukyusa mu buli kyayagala ng'akozesa obuyinza mu mateeka ne bali nabali amateeka bateeka sibo ono Gracious Entebbe ndoza era ina kufuna teeka nesibo baba agamba okukyusa kigambo kyonna mu mateeka era ennaku zino mukozesa executive orders naye na zote zirina teeka kwe zisimba onakomyewo era okuzikozesa kimenya mateeka kitufu omukisa gwalina nti kooti yazifufugaza zimutia kooti wana yinini obuyinza kooti sente musawada gisitufu kooti wana zisale musango nzisa nga zetu ongode nga sani si president era president nagama nga awulira basaze wiki bubisinga bwayagala ne obuyinza kooti yakola ki ebulina ndozo za kooti za wano zetu ezimu zetu ongode ndala zi kisinzira ekikula kyo musango beguba gulimu element ya politics tuyoza yuziza principle bamutikide principle bamutikide akyasinzo kunsanyusa mukwano gwe badde bewalula yabadde ya presiding over ko batikira
Ani Baram. Oh, eh, honorable Baram. Eh, Barugahara. Eh, si Baram. Honorable Baram Barugahara. Imposidi di e. Kati minister wa vubuka. Minister wa vubuka. Kanswa ministry ya agenda. Iyabadewo. Nga omutikizo mkuru. Na atikira mkwano go. Yabade bevu membangiri mabega. Nebera angira angira. Kati chuchanji giriza mubulamu. Nti chirunji okurespectinga. No bato kiliziganya na muntu. Kubange ncha mujja kusinkana ewantu. We musinkana ewantu. Mujja kwekanganga. Ati goba dovuma. Ate katinga ya tudenga chief guest. Echo chukulu nyo. Ate so, it was an endorsement. It was side yoli. Ntito inza kanti. Amateka saga soma. Ngate ngo mchise wa government. Yabadena u. Yabadena u na mkwone na mkwone na mkwone. Kakati. Echo chichi bade. Biyako waze pronunciation. Aha. I confer upon. Aha. Tiaja. Those students whose names have been read. Uise muli jitu yondo chikoze. A bachelor degree. In legal laws. Nangi nabademu. Tutegezanti wa mkoze uta. Ya mwe endorsinze. Akati, saidi zombi. Onu yafunye endorsement. Na ya atena ye saidi ya abwe baifune choku higa. Yene grupu ye. Okusamu abantu ekitiibwa. Kubango omuntu ono goyagala okunyomola. Encha ogenda busanga wala kosu semwanyi obasanga mitala wanga okasanga mitala wanga ya tusabire tubo mukama tukwebaziza olobulungi bone kisacho tukwebaza ayi kabaka tata gwa waniride egwanga la fe Uganda ne siyonna tukwebaza ku lomukono gogo ekisano obulungi bwo era tukwebaza gwa tuwadde obulamu era nobukesa kitango mulungi atajiru kukatu soko kuteka kuyimusa abantu bonna abo mu rusanja na dalabu abafiridwa akabantu baabwe abaluzinze properties zaabwe nenga basigadde nga balamu abafunye obuyini obuvune nembera zone stalizimu mu njega ya gudde rusanja tubatese mukonogo tusabye ekisacho musumba nche kiba kibabutikira kubanga fenga abana baabantu webuza okusasira chikula chikosobola okukola jebali nga tokulina mazima kituyinza okukola kiri kimu kubateeka mu mukonogo gobo bawanirira gobo bayamba. Kitanga atajiru kukatusa bila buli muntu yenna. Aba baline nteka teka mu wicheno. Aba wandise zi CVs. Aba line mikoro. Aba line programs ze batese tese musumba ange. Bawe kisacho. Buli cheba kwa lachila bomo kisa. Buli murwade tulangi doko nyezebwa. Tuogede mirembe. Ida aba tu ulirizabo na. Na aba munga siba lukole. Ne inga aba nyumirwa programu eno. Leko mukono gogwe kisa. Guba komeko. Bakole bulungi bo na. Aba tu ulirizana aba tulaba. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.